Weewaawo nkwaniriza nnyo ku program ebigambo tebitta webale nnyo okubeerako ku NTV enaku z'omwezi twogera kati mu 8 omwezi ogwa January. Gyebaleko gyonna gy'okola gikutwala mu maaso nga ggwe muntu ssekinnoomu n'eggwanga lino mwebale emirimu mingi njiraba gitwala eggwanga lino mu maaso kisanyusa kiraga enkulaakulana tuba tugiri mu buufu. Abatulabira ku Facebook ne YouTube mukola bulungi ne program esoose omwaka guno ku lusooka omwaka tetwaliwo ne Christmas tetwaliwo ennaku zombi zaagwa ku lunaku lwa mukaaga. Ate bannaffe bano abamu okubafuna ku nnaku ng'ezo tekiba kyangu, ababaka baba balambudde ku bantu baabwe n'ebirala bwe bityo, naye wetuli nkwaniriza nnyo ku episode eno esoose. Nze Frank Walusimbi nga bulijjo olunaku lwa mukaaga kuva ssaawa 3 okutuuka ku ssaawa 5. Bingi bibaddewo mu nnaku ezo tutabaddeewo, naye wiiki eno okusinga ekyetisse amawulire kigambo kya kuddayo kusoma. Amasomero gaggulawo olunaku olwa Monday nnaku z'omwezi 10. Twogera ku primary school, pre-primary, primary ne secondary. Tertiary ezo zaali zatandika emabega wali mu November, naye zino pre-primary, primary ne secondary mwe muli abasomi abasinga obungi. Ennaku z'omwezi nga 10 amasomero gatandika. Kakati gagenda okutandika wakati mu kiseera nga aba ministry ey'ebyobulamu abawulidde olunaku olwajjo bakakasiza nga bwe twayingidde omweyibulo ogwokusatu, third wave eya COVID. Wakati wa December 29 27 bwe watyawo okutuuka January zabadde ng'ennaku z'omwezi 6 abantu kumpi omutwalo n'okusoba mukko bafunye COVID. So balira ku bantu 300 buli lunaku ababadde bafuna COVID wakati wa December ennaku ezo 10 ezasembayo nezino ezisoose mu January. Abantu 300 on average babadde bafuna COVID buli lunaku. Amalwaliro gazzeemu okubeeramu abantu ku bitanda, naye nga kye batukubiriza kigambo kya kwegemesa, kigambo kya kuuma SOPs. Bw'oba weegemesezza obulabe tebuba bw'amaanyi ng'omuntu atannaba kwegemesa. Kale fuba b'olaba abo abakuba obuyiso beeyunire buli health center, buli kifo we bagemera ogendeyo ofune empisa eyo n'eyokubiri ogifune. Nawulidde bagamba n'abasoba myaka 50 eyokusatu nayo bw'ogifuna tekiba kibi, omubiri oba ogwongeddemu amaanyi. Naye nga mu byonna amasomero go gagenda kutandika oluvannyuma lw'ennaku kati olwaleero ziri ennaku 9 ndowooza mu 9 mu 6 the weeks 9 mu 4 n'ennaku nga 4 nga amasomero tegakola. Katusabe bitambule bulungi, katukkirize era nti ne fees wazifunye onoosobola okuweereza abasomi baddemu ng'obwedda. Ekirala kibaddewo mu wiiki eno ekikulu kibadde ki? Nawuliddeko awo abantu abalese ekiteeso, abantu bano bana NRM abagwa mu kalulu kali ke twakajja tuveemu, beeyise baani ba Transformer Cadres Association nga baagala ennonda ya president ekyukemu, tubeere nga tukolera ku parliamentary system, ababaka nga be batulondera president n'ab'obukiiko ku zi district oba obwa local government. Ekiteeso ekyo kiri ku sideline, naye nga bozzeewo olaba ebintu bwe bitambula e Uganda wano bitandiikiriza bwe bityo, ekivaamu nga bifuukira ddala ensonga okumaliriza nga ne ssemateeka ayise. Naye mpulidde bangi abakyogerako ebibi n'ebirungi ebikirimu, bwe kiba kibaddewo ene we si gwe guba gusoose. Twali tukozesezza ku nkola eyo myaka 61 awo twafunira transitional government abasoma ebyafaayo. Bendikito Kiwanuka alyoka abeere Ssaabaminisita. Enkola yaliwo ne mu G8 awo parliamentary system, then tulyoke tudde ku presidential okulonda okwa bonna. Abantu abasinga kye balowooza nti kwe kusinga kuba buli muntu aba n'eddembe okwerondera president gw'awulira nti ajja kusobola okutambuza eggwanga. Kikyagenda mu maaso mu mawulire tugamba developing story, tujja kuba tulaba biggweerawa. Ensonga endala eriwo, KCCA nalabye eyongera amaanyi mu kuggyawo abantu abatundira ku nguudo ez'omu Kampala, abatembeeyi n'abateekawo emidaala. Kugobagana kwabadde kw'amaanyi, mwabaddemu n'okubagana ku lunaku olwokubiri. Waliwo abakwasisa amateeka be bakubaawo n'abatembeeyi abamu ne bakubwa
n'olwokusatu ne wabeerawo okulwanagana obutakkaanya ne bubeera bungi. Jjo nawulidde olukiiko lwa KCCA ku lwokuna KCCA Lord Mayor ne bakkansala nga banenya nnyo enteekateeka eno nga baliko amateeka ge bajuliza nti kyandibadde kirungi KCCA negatunuulira neryoka eteeka mu nkola kubanga gagiragira kufunira abantu bano okukolera. KCCA ng'egamba obutale buzimbiddwa obutali nakulabye Busega, Kitintale, Busaafi, naye abantu tebaagala kugendayo weewaawo nga buyinza okutwala abasuubuzi abasoba mu mitwalo 2 n'abagwamu nga 28. Abantu bagamba aye tetuyinza kutundirayo, teri ayitayo. Obutale obumu buli mbifo biringa ebiri isolated, abatambuze tebatuukayo. Kale ne baba nga bakiteekawo mu mbeera eyo nti balina kukolera ku nguudo, naye KCCA egamba wateekwa okubeerawo trade order. Minisita Kabuye Kyofa Togabye yabadde nnyo mu nsonga eno, tumusuubira ku program bw'anaaba asobodde ajja kutwegattako. Ebirala ebibaddewo kusinga kino bino byendabye bendi nabo banaabaako ne bebakoonako okujjako ndabye Council Nalukoolo ono abadde bize nnyo wiiki eno nga bagezaako okununula omuwandiisi w'ebitabo Kakwenza Lukira Bashayija. Omukulu ono yakwatibwa nnaku z'omwezi zaali 28 Desemba olw'okubaako ebigambo byawandiika abakulu abamu bibalowooza nti bibavuma, bibanafuya, bibaweebuula. Omukulu oyo n'ateekebwa mu kifo ekitamanyiddwa, simanyi oba kimanyiddwa, naye nalabye balooya bateekayo okusaba aleetebwe nga mulamu oba nga mufu. Mboozi eyo ebaddewo nnyo ku social media abagoberera. Tulinza kulaba oba ekiragiro kya kooti kinaateekebwamu ekitiibwa. Byebyo okusinga byendabye mu wiiki eno. Ebirala tunaabikoonako ng'abakulu banaabanzijukiza naawe eyo mu birowoozo by'onooba oweereza comments social media, YouTube ne Facebook, ne namba yaffe ya WhatsApp gye bajja okukuwa. Weebale nnyo okutwegattako, kanzije mu buseconds butono tutandike. Paako tukomyewo ku mpewo okedde okugulawo paaka. Okay, ennaku z'omu abantu badde bagirinze okumala ebbanga ddene era batwebaze. Tuggulawo n'afuuka tuggulawo. Mbawonye ojja tubuulira abaana baabwe tebagenda kubula. Waliwo abaali babawaabidde, simanyi oba mwabasootinze mutya, naye nga olunaku olwaleero lwe lumu ne Kampala Entebbe Expressway okusasula lwekutandika. Sirinja 15,000, 13,000 n'endala ab'emmotoka ezisingawo obunene. Kale ogendayo okimanyi bulungi nti ssente ezo ojja kuzisasula. Nsanyusa okulaba Minisita amyuka owa Kampala Mukulu Kabuye Kyofa Togabye. Nsanyusa okulaba lawyer Ssebo Luyimbazi Nalukoola, muwabuzi w'ebyamateeka mu Democratic Party. Nensanyuka nnyo okulaba omukyala nnyabo Honorable Goretti okuva Mawogola South. Nsanyusa nnyo okulaba webale okutwegattako. Ensonga nnyingi Honorable Minister osanze nzanjudde. Tujja kusookera ku Kampala dakika ngazi ezo, ensonga ezo tuzijje mu kubuusa. Ekya paaka mwakoze mutya? Ogambye abaali bawabidde Kampala KCCA abaalinamu poloti mwabasootinze. Babiyogeddeko bano? Ate bannaba twakatandika. Minisita yalina okisooka yamanya ekiri ku ground kati. Bannaffe abatulaba abali ku lutimbagano guno mbaaniriza nnyo nammwe munnyaniriza nnyo
tubulanganya akabanga naye kyemba mmanya tubaddeyo nga bituwuuba bye mwatwagaliza bituwuube ate bye tubaweereza obulungi. Kampala atambula bulungi. So namusiza nnyo bannakampala mwenna, bannawakiso, bannampigi, bannamukono, seerabira n'ewaffe gye banzaala ssebo. Luweero Nakaseke kale giyite Luweero naye Greater Luweero naye Nakaseke in particular. So twabaddeyo waliwo omukulu eyakozezza emyaka 25 twambaddemu ate nebaza n'abazze okunzikirako abantu bakukulumuse bangi nnyo nemujja nemunzikirako mukulu wange ngambika tuweddewo kati bane munsabire embeere mulamu kubanga famire y'abantu 15 besigazza 7 olabanga tugenze Katonda ajja kukola ekisa obulamu bujja kubeerawo. Amiina. Abasuubuzi bamazeeko wiiki eno mu Kampala. Abamu nawulidde bakukolimira gwe n'abalala mu KCCA mubazeeko mukozesa babayise abayaayi kyekigambo kye bakozesezza bano abambadde obugundi obufulano obuliko smart city. KCCA mu disendi muzze ku bantu okubakola ki okubatulugunya ekiragiro mukikwasisa naye temunnaba kubalaga wakudda n'ebirala ebibuuzo bingi honorable minister bibaddewo. So nayagadde nnyo ojja oyongera okutangaaza ku nsonga eyo bano baki bemupangisizza okufulumya abasuubuzi abatembeeyi bo balagewa n'ebirala bwe bityo. N'ekisinga obukulu ye paaka bannakampala naddala abakolera mu paaka enkadde subira mukedde mu ssanyu era twebaza President Museveni kuwaffe abadde atulambika nnyo. Mu butuufu bw'ogamba ani alwanye olutalo lw'okugula paaka eno abadde President Museveni kubanga tabadde tawayita lunaku nga tannabategeeza kyakkola tannatulambika kyakkola ne tutambula bulungi. Jeno Katumba Wamala olw'okuba nti yatwala ebyentambula ekyo kibadde kimusula ku mutwe nga lufuba nga nviiri. So nebaza ne minisita wange kwa yabadde akulira olukiiko oluteekateeka okulaba nti Ajatimisa Kabanda oluteekateeka okulaba nti paaka eggulawo. Paaka yo twagiguddewo era obudde bugenze okukeera ku makya zigenze okukeera ssaawa ndoza 11 nga ndi mu kibuga ngezaako okwetegereza mpola mpola kino manyi oddayo waggulu n'otandika okukwala bubani nokyabona olaba embeera etambula etya. Abasajja bo kye bakedde nagamba abantu bano beekyusa mu Gwekumi batugenda tugenda kuggulawo ne bataggulawo koffe badde temulinze emikolo gyammwe giri tusangayo. Ekyo nno kye bakoze kye kibadde esinga obukulu naye neebaza badevelopa nti twatuse ku ntegeeragana. Ekyo kye kibadde esinga obukulu twatuse ku ntegeeragana abalina poloti ebbali abalina poloti ne tugenda ku kye bayita win-win ne tukola consent abantu ne bayingira. So buli omu agenda it is a coexistence system buli omu agenda kuyingira buli omu agenda kukola buli omu aleme kukosa munne naye ng'ekisinga obukulu kuyamba abaana baggwanga. Omanyi paaka eyo erina yiika 3 n'ekitundu zikyawera the entire block 38. Okay. Erina ploti erina yiika 3 n'ekitundu. Abakulu bano aba DP manyi engeri gye bawangadde wano bawangadde ne mukwonoona ate bonoona ebintu ine silent bote mpola mpola kati olwokuba babeera eri mu background kye bamala okwonoona nga basirika nga beekuniza bano mu abasangulako tebalidde. Kakati bo abakulu abo kye basalawo mu bbiri awo ebiri mu wisdom yaabwe paaka bagireducinga ne bagitundako 1.5 acres nisigaza liika 2 wali ku taafu kwennyini akoko kandi kasigala awo. Ekyo tebakyagala kyogerako era ojja muwulira tajja kyogerako era bw'aba akyogerako ajja kize naye baalizinga mu nsobi vukosi yali mu nsobi naye kuba hisitole zaabwe ziri fane ne fine bo balaba kyali kya buntu bulamu osanga embeera eyaliwo tetunenya bakulu ate engeri omukulu gye yafa buli omu agamba awummule mirembe kibi nnyo okunenya omukulu eyafa naye nga mukulu Sebaana n'olukiiko lw'ebiseera ebyo ekyo kye baasalawo. Kakati ne tudda mu ntalo bajjajjaffe Sebaana ze baakomiitinga kati ffe ze tubaddemu mutereeza tutereeza munnange era nga NRM bweri nti yo yajja kutereeza bikyamu kati nakyo tukitereezezza ne tukkaanya ne bannaffe
bannaffe ne bakkiriza kati programu eri bweti nti kapeti yonna nga paaka bweri alina ploti kati nga bamwami Lukyamuzi wano ku Beni Kiwanuka Street jjukira we yeri entry ya paaka motoka we ziyingirira zimba waggulu wansi lekawo kapeti tugiteetaaganya teekawo pillars oyiwe gundiyo emirimu gyo gitandikire waggulu mukanyiza mita mmekezo jasingire motoka we zitambula ndoza tebasuka mita nga 5 basi anyway sebimanyi byaba engineer bajja kuba twabisindise mu technical fe police yabadde in principle kiche twagala kino eno ba mukulu Dick Kizito oyo nalina ploti ndoza nga mukaaga omuntu omu ono Wakizita Towers zo ziri ku Baton Street nyingi deni wone wansa waliwo nga 2 naye ne tukanya gwe tandikira ku Baton Street jukira Baton Street park ebe mu kikobwete gwe kitandikire eno oteke okasitinge okole ebibyo wansereka embeera ekole ki so practically balina ploti mu banga bo baguze ploti mu bire condominium bo batambule so that means mu bulingeri paaka yakuddamu okusimibwa sekusimibwa kuba bw'oba ogenda kuwanirira ploti uno tulowooza nti nnene nnyo zibobala gundi ya cross distance ziri 25 meters 20 ate nazo twaziyingirako mu paaka wali wennyini kati wabaddewo n'okukanya nti bw'oba wadde olina ploti yo ng'eyingira 25 meters kusinziira nga design bwe yali ekoleddwa be reducingidwa by 10 genda n'ekikola ki n'ekiriwo era ekyo abakulu ne bakikkaanya so paaka ne bakkiriza nti fine ne bajjayo omusango kwekyadde esinga obukulu kujjayo omusango mu court consent judgment neyingizibwa ne registeringibwa olwaliro ne twagala abano bagende stage ndooza ziringa 3 ne banayongeramu okusinziira nga bwe banaaba bateeseteese abakulu ba taxi naye ng'ekigendererwa nti abaana b'eggwanga bagende okuddayo ku Mande nga ebyentambula kubanga paaka eno tulagezo ki nadisi namanyi ngenda okukola analysis ya stage zonna ezirimu nga zikola mu Kampala Metropolitan wano Kampala Mukono Wakiso kwega zeza wano okusinga so zeziri mu mainly center eri heavy so kati ekyo kyetwatuuseeko of course mulimu bannaffe kati bano aba taxi utofu abakulirwa muganda wange Sekindi oyo ne banne bamayambala ne bagamba fine ffe tetugenda kulinda mikolo gyammwe tutandikirawo ko ffe ate ani alina tabu mwe muyingire kati olutalo lwabwe balina okukola saawa eno kwe kulaba nti abantu abava taxi ezi zonna ezibadde ziyimirira ku makubo ziruzira simanyani rere bonna baddeyo muki mu paaka kati ogugwabwe ffe gwaffe twagumaze kubanga ati ministerial level ate sola genda wansi kulaba ate gundi principal yeno so batambule then enteeseganya zigenda maaso n'abagagga bino byali byogerwako ebitannaba kukolebwa toilets okwongera okupevinga kamera eyo ye win-win situation gye tulimu kati gye bayita win-win situation kuba kakati bo babadde bagamba fine ffe katuteekewo ebiriirwako kubanga twakanyiza bakole temporary structures okumala omwaka mulamba nga bwe tukonkludinga kubanga intention yali option zali 2 bwe baba tebakoze kino tuzigule tubagule kati okusaawa eno tusobola mukkiriza kuzimba of course plans tezinagwa biki kati balina oteekawo facilities ezi temporary then nga bwe tulinda conclusively after 1 year tulabe tunaaba tutuuse naye nga tujja ku meeting every after 3 months tukole review kubanga mune ebintu ebintu byakutegeeragana bya kooti kyovula atone gye nabadde abituddemu wakati awo alina okuwa assurance bali naffe eno omulimu gugende mu maaso naye kimanyi nti by Monday buli kimu kijja kuba kiteredde ku batembeeyi n'abalala bakuba emidaala ku nguudo abo tewannaba win-win yonna kakati yaki omanyi ekizibu kye tulina ku sayidi y'abatembeeyi kiri kimu nsaba bannayuganda bategeere wali naddala bano banfubutuka mu byalo abayingidde ekibuga enkeera bantu bazibu nnyo ebibuga byonna world over biba ne trade order kati ekyo kyekibuze mu ffe mu Kampala n'abakulembeze abatwala Kampala tulina excitement ennene nnyo eziriwo nti abantu mufo kyokumugamba ekituufu bwe badda mu boardroom baŋŋamba bituufu bwe badda mu bantu ne kubanga baagala okola ki
ekibi ky'abannayuganda nti obululu olwaleero bwe bava mu bululu paka ate 2026 balowooza bululu. Mwanyinaze ono namuga omulaba kati n'omuwa ekirala kimubuzaabuza gwe mulage nti wano wangulewo akalulu aka 2026 kyova olaba abantu mufo ky'okukolera abantu ebyetaagisa bakola bye bawulira nti era akugamba onfiriza akalulu mu 2022 electioneering. That is what is bwebulwadde bw'abannayuganda bye sitategeera era nkubuuza naye buli wonna mwenaremu mu opposition yonna mbulaba singa mu bano omanyi bano beeraliikirivu bakingeri bambi gye bamanyi nti obuntu bwabwe buli by chance kachanisi baba beeraliikira nti saawa yonna abayaaye banfulumya abasajja bayinza okunfulumya mu bintu so obululu tuleme kubulowoozaako ng'ekintu when shall we tetusobola kudevelopinga ggwanga kuba tulowooza electioneering tewali kibuga kyagala kuba mu mbeera eyo naye bwe badda mu bodi lumwanyi bagamba minisita tuyambe kati nze nkuyambako amaze mu kampala emyaka 5 nga gwe omaze mu 15 ate nze njambe gwe goyina obuyinza butya but you're the leader neno mugamba kale kino kibi tukijjewo abantu bange obululu okimanyi nti ntambudde mu kampala mu nzigote ezimu abakulembeze abamu nadde eri n'ayomba kati minisita agende eno katambulidde tamanyi tuli mu bululu mu mwaka guno tutandise okunoonya ayagala nga tonnayingira mu nsooba wawwa agende omubuulire lulinda lyesankala omukulu omu n'ayomba naye nga omwala gutta abantu 6 gwakatta abantu 6 kati minisita olina okudduka olaba embeera ki lwaki problemu eri ati kakati agenda ati eno nga taŋambye tamanyi tuli mu bululu zirinda kulootera ebyo so abatembeeyi bakimanyi ate bayira we be bayita abatembeeyi b'omu Kampala mu beegendereze si be batembeeyi era wenjogerera buli mutembeeyi w'omu Kampala yaweddeku omutembeeyi omutuufu yakoze eki walisimbye omutembeeyi mu kibuga anti kankumulize kyebayita omutembeeyi asuubiza emitwalo 10 oyo ye mugagga era bo banne bamuyita omugagga naye gwe mutembeeyi wawaggola asubula tv asubula ufa oyo mutembeeyi Nasaku Street oyo mutembeeyi emifaliso inchi 6 by 6 oyo mutembeeyi that is irresponsible trading aba avudde mu dduuka exactly ne bateeka wali era abantu abo bwebatunuulira bwe babikwata dduuka misindi bwe babalengera dduuka misindi nga yingira mu dduuka ali kati oyo mutembeeyi naye omutembeeyi omutuufu takyali ku street okwo kuba ye wa mitwalo 3 2 era omugambo waye nagamba minisita nze nsuubuza ebiri abakesisi mu busajja buyinza okundyawo kapito yange neekola ki kakati ze tugamba abatembeeyi fine go back mu katale naye nosanga omuntu ng'alina ebintu bya kapito miliyoni 10 omutembeeyi era neyewaana mbuze ndi mutembeeyi no ebyo tobitegeera gwe osanga akagoye ako ng'akatunda emitwalo 3 lwayi katake kapale k'abakyala katake wali omutembeeyi agenda ettake n'aleeta akagoye bwebikiwuliri ate awo knowledge yawo gindekere kuba nkimanyi bulungi munoonyereza okumanya bwe baba babijja mu dduuka ani afacilitating ekyo abo bennyini bannannyini maduuka gwe gyoleete wano abakasiita waki batya okuntunulako mu maaso kubanga I know this thing byenjogerako wansi awo mbirinamu experience one ndi musuubuzi waayo kyabannayuganda kyemutamanyi that is the side yakyofatogabye gyemutamanyi abasajja abo mbayitamu manyi jini eyavudde China manyi jini evudde Turkey manyi jini evudde India era kugamba eyo munyunguzemu yatulimba era zifuluma mu maduuka ne zidda wali kati bwe balengera gye ne baddayo abaana abo abafulumya abo bamugamba yimba bw'ona otunda olaliro gundi bwezi tinja kuwayo emeka ebiri era ye bwajja ng'omugezi adduka mangu ebintu enabikasuka mangu ewa Land Road kati nagambye abavubuka abo nti temufaayo mwalemu okujja abatembeeyi ku makubo baani bekikwatako ministry KCCA yennyini so ministry is just 5 years nabo ne bagamba well naffe katusindika abantu ati kakati tukugamba kati katukuyambe tujjeko bali ababadde obstructing entry yo kati ate gwe toyinza kukola mpisa mbi n'ofulumya n'ekintu n'okitundira wali kati ebyo nze byenjagalira ddala bakwate bali balina okuba gye balina gye balaga gavumenti esasanyiza ssente nnyingi ng'eziteeka mu butale genda otuule wansi tulina stimulus package twagala obbayamba naye tubasangewa
ali ku Nabugabo Road Enkeera omusanga ku benefit waniko yaba kuyambye ali kumpi oddako omusanga Makindye oluya ali Nakawa kati nkuyambe ntya sit there abali mu metropolitan areas bo munabakola mutya neje bali olowooza abantu bonna bagjano mu central business enguudo side business yo enguudo tuzimanyi tugenda zikiri okay kati metropolitan eri obubi bwayise okuva ku mwalaawo mwataddewo ebintu mbalabula mu bijjeewo bwayise sanafu zange zijja okay bwayise okudda wali side ng'agenda ku bitaala awo ku Mambule Road awo bataddewo ebintu okulina nawo baye taxis awo ekiro tewayitika ate abebwayise awo era muviirewo ddala kuba mwe mulina n'omuzze gwe natandise okulaba mukuba abantu amayinja mwonoona emmotoka z'abantu abo babbi bali eri mu mataawo no bano era bava wano mu interconnect awo jjukira wonawona bateekawo ebintu naye wano ova ku bbiri awo ogende ng'okute ku lwenamuŋŋoona awo wonna bateekawo ebintu kati mwe mwangu ng'enkuba tennabatuukako kuba tesigenda basaasirako nalabyeka mutandise okubba abantu mubakuba either mundeetera abakuba abantu oba vaawo nga sinnatuuka ekyo kyo sigenda kikubaganyako birowoozawo tukulumba abe Busega ku kkubo okibi kati okuva e Masaka you lose where direction tebakolerangako makubo gateekako vending ezo mpisa z'abantu bano banvudde mu byalo baleeta amaalo gaabwe gonna ne bagayo wali bu mawogola mawogola abesembabule kati omuntu ava esembabule ayinza okulowooza atuuse mu Kampala waatuuka e Busega and the Busega problem by the way evira ddala Kyengera ekyengera eri okutundira ku makubo tulininga amakubo sirole katusooke tufiringe wano finally tujja kukomawo of course oyongera okutangaza bano bemwaleese abakuba abantu mubajjeewa tewali muntu akuba abantu era n'ekyo nakyo nja kikutuukako smart city boys abo abavubuka mwabalonze yensonga waki bali mu uniform no way yensonga waki bali mu uniform you can easily say ono enalukola nkoze eki kubanga n'enamba yekweri wabula wabaddewo meeting ya nnaku 2 ekulemberwa abakulembeze mu Kampala bisijja ku mentioninga wano for purposes of their security naye nga twabategedde be bagambye abantu batubbako show tubakoleko nti baliwo ababbasho ibaffe ati tubadde tukola bulungi peaceful omanyi eno operation ebadde the most peaceful operation zeserabangako mu Kampala kakati ne bajja bakuba abantu bagase era abavubuka abo be bayingidde mu kintu kino babadde tebambadde na uniform kuba tebazirina abakubya abantu era twakutte n'amayinja ge babadde baleese wansi wane ngenda ku Allen Road Nabugabo ne mbagamba okay akalina biryote olonde jinja nga kakulaba nze nga enkola yange nenumba abakulembeza abo kwana bategedde konze bakyali mwegendereze kino muzanyisa muliro bino temujja kuyingiza mu bino ebyobufuzi sibera mu kibuga ekirimu kavuyo kamwe ezo game mwazireko eri 15 years ago ezo game muzerabire and I want them now I'm warning them be careful tujja kunona we shall smoke you twalaba bakubagana nabo benyini babaleke tubimanye ekyokukola era kati geno babuze baliriddawa we picked them ne kati nze kinuma kwe kupikingo ne innocent nga namuge eyakiprotize tisimukutte that is for me that's my pain njagala kulumba ono akikola ndeko ono kuba ono omusajja watu talina ki innocent bamuwadde 15 genda okole kino n'ebyagayaga lwaki speaking olyagula kuba nakutegedde why should I waste my brain nina kulumba gwe omanyi bw'obanga onojjawo ensanafu olumba kisanafu so tubonabona buno obusanafu ne bwobufuuyira ezo zigenda lumba ekisanafu kati nze bannange kyofa numba kisanafu nzija kuba nabategedde bannabyabufuzi bemanyi era I talked to them ekikulu ze nakola ekintu nzija nekugamba sebo kanso kino wakikoze nkimanyi be careful sigamba kamange wakikoze be careful kwanga abantu tatandike babulira mazima netwekwenyakwenya netutandika okubanga abatunda ice cream kwatwagala batwagale ngamba nyo abantu nawasa sikyalina kyenegomba I have to tell you the truth kanso nsonga za Kampala ze tuliko ze tusookeddeko okusooka kwa byonna trade order bagamba yeetaagisa abatembeeyi abatundira ku makubo nabo bagamba rights zaabwe zirina okubeera observed lwaki batutwalaganya nga tebannatulaga wakudda
minisita Kyofu agamba babalazeewo naye tebaagala bwagazi kugendayo. Okusooka mbeebaza okuba nti mwampisa olwaleero tukubaganye ebirowoozo ne minisita ono ne mwannyinaze ono atuula eri mu ssetteeserezo. Si bantu bangi abaagala okuyita abantu nga ffe nga tomanyi biki oli byanaayogera. Abamu balowooza nti kubanga kweyiira lunyata naddala bibanga ebyo byoyogera si bye bisanyusa General Museveni. Naye alina abamukiikiridde abazze wano okumusanyusa n'ebigambo. Bali mu buweereza. Nga minisita ono, minisita Kyofu ayogera bulungi nnyo ndowooza Jeno abeera n'akamwenyumwenyu bw'amulaba. Ekisooka atandise n'okukonjera mu bigambo bye ng'ayogera. Bw'amettese oguntu ogunene ku Dr. Honorable omugenzi John Sebaana Kizito ne ttiimu ye. Si kituufu nti ttiimu y'aba Democratic Party yamenya amateeka mu kulizinga ettaka mu Kampala naddala eryo erya Old Tax Park. Singa waaliwo obumenyi bw'amateeka, Honorable John Sebaana Kizito teyali munene nnyo kutuuka kulemwa kuyita mu nzigi za buduuku lwayingira eyo mu Kawome. Bandi mututte. Njagala okujjukiza eggwanga lino nti abantu nga munnamagye Jim Muhwezi, bano eyali minisita Nasaasira n'abalala babavunaanako ku misango. Bwe baba basobola okuvunaana abo abaabwe ate olwo wa Democratic Party amenya amateeka, gavumenti gye twogerako n'alema ejjinafu ya minisita erina ssaabawolereza wa gavumenti, Solicitor General ne ttiimu ennene ey'abannamateeka erina ne Igigi Mulamba basobola okutunula mu nsonga ezo ne bagamba ttiimu y'aba Democratic Party abatuula ku State Hall bayise mu bumenyi bw'amateeka ne balizinga ettaka bavunaanwe. Nabwekityo ssebo ekyo kyakuwuddiisa. Omanyi gavumenti ya mukulu Museveni ne minisita ono si ngagga nnyo ya birowoozo kaakano we tuli, wabula ngagga yakuwuddiisa. Era gwe mulimu omunene gwesinze okwesibako. Kyova olaba nga Kampala atambula bw'atyo olwaleero. Emyaka tugenda kuweza 40 nga be bali mu buyinza tebasobodde kufuna kirowoozo nti tekikyetaagisa kuleeta nte mu Kampala ng'eriko amayembe gaayo, ng'erina ebyenda byayo, ng'eriko eddiba, ng'eriko ebigere. Tebannakirowooza nti osobola okuteeka ebifo ebyenjawulo eyo mu bitundu mu masoso g'ebyalo n'okolera abannakyalo emirimu ng'ente emala kulongoosebwa wano ne tufuna ki? Nnyama. Tebannalowooza nti amatooke gasobola okuwaatibwa nga gali embalala. Ne tufuna wano amatooke mu ssemaduuka nga tugula amatooke kulya buli. Tetwetaaga biwata. Tetuli balunzi balungi wano ewaffe e Kampala. Naye ebyo byonna babisudde muguluka. Beerabidde okusoma ku bibuga nga New Delhi, kubanga mu kusooka India yalina Bombay, nga kumpi katale nga bw'olaba Kampala. Ne bagamba leka tuzimbe ekibuga ekipya. Emyaka 40 gye mugenda okuweza temusobodde kuleeta bisikiriza bannakyalo abeekapeeka basigaleyo ekapeeka bakole baleme kujja kutembeeya. Mwaba mutya mmwe abatasobodde ku discouraginga bannansi kwesiba ku mirimu gya boda gyokka na kubuna kibuga. Lwaki temuteekateeka ezo ensonga ezitusobozesa okusigala mu kyalo ne tusigala nga tufuna era ebyo bye twali badde nga tufuna nga tuli mu Kampala? Obunafu bwammwe bweyolese nnyo, kyova olaba mugenda kugobagananga nnyo n'abantu. Teweebuuza lwaki tebayingira butale. Bwe baba tebayingira butale teekawo embeera esikiriza. Omanyi muganda wange Walusimbi, gavumenti eneekola erina enteekateeka. Bweba gavumenti eyagala obutimba bweyongere mu ggwanga olw'okulwanyisa omusajja gw'ensiri, eteeka omusolo mutono oba okugujjirako ddala ku butimba bw'ensiri. Gavumenti eyagala abantu bayiga okukozesa ebyuma bikalimagezi, eteekawo embeera ennungi ereetera ebyuma bikalimagezi okuba ebingi. Naye tolwana bulwanyi nti twagala buli omu ayige okukozesa ekyuma kikalimagezi. Nedda,
enkola y'amagezi yakutetenkanya oyagazisa abantu ekyo kyoyagala babeeremu ekyo bamukulu Kyofa kye batalina wabula endowooza yaabwe eri nnyo mu kukozesa amaanyi kyova olaba omuwulire abeewerera ye mubabuuzizza mubakuŋŋaanya ne mubabuuza. Citizens are not consumers of ideas, they are producers of ideas. Otera obbatuuzaawa okubeebuuzaako ku ngeri ki gye bandyagadde ekibuga kitambule kuba kyabwe be bakizimba si mmwe. Naye mmwe mulowooza nti mujja kukozesa eryanyi nga mujja n'ebirowoozo mmwe ebyo bye mulina nga temumaze bbabuuza. Obutale gye mwabuteeka gye babwagala lwaki tebatuulayo? Bwe mutuula nabo mu meetings baavaayo na birowoozo ki? Nsonga ki ze baawa? Lwaki tebatuula mu butale? Gw'ogamba kimu mujja kgendayo naye nga tomaze kutegeera lwaki tebagendayo. Kale nze mu ndaba eyange Minisita Kyofa alina point gy'aleeta eri valid. Embeera yebaddewo nnyo wano, embeera ya politicking. Electioneering buli kiseera nti abantu tetubagambako. Abantu bajja kunyiiga ekintu ekyo Council Luyimbazi kibadde nnyo mu Kampala wano n'ebitundu ebimwetoolodde. Bannabyabufuzi ba leaders batya okugamba ku bantu. And this time osoberwani ow'okunenya Kyofa abagambye katukozesa amaanyi tubajjewo n'amaanyi. Really, it's kakati mukulu Museveni ne banna abasooka ono saagala munenya nnyo ono mupya kyova olaba n'engeri gy'ayogera olabira ddala omuntu omupya mu Kampala oba bwonna mupya ono. Mukulu Museveni alina enteekateeka gye yakola nga yakwebeeza mu buyinza na kufuna bajega babeere nga be bamuvuganya. Yakola bw'ati mu Presidential Elections Act, Parliamentary Elections Act ne Local Governments Act ateeka obuwaayiro mu mateeka ago nga bugamba nti bw'oba olina omulimu mu gavumenti teweetantala ne weesimbawo okuggyako ng'olekulidde. Ekyo kyamma nnyo omukisa abakulembeze ab'embavu ab'ensonga okwetaba mu byobufuzi by'eggwanga lino. Era ekyo kyasinga kuluma nnyo oluuyi oluvuganya mukulu Museveni. Mu biseera ebyayita twasobolanga okuba ne profesa ng'ava Makerere University ne yeesimbawo ku bwa memba bwa paalamenti n'ebifo ebirala. Tetukyasobola kuba buli asomesa omwana we amusomesa afuna omulimu. Akyasinze okuba n'emirimu emingi mu nsi muno ye gavumenti. Oli tajja kufuna mulimu mu Civil Aviation Authority, mu KCCA, amala agusuulewo. Mulago nga musawo agusuulewo agende ku bwa kansala. Ajje ku bwa kansala bamuvume bamuyita omukongo n'ebirala ebiringa ebyo. Kale kyaleeta abantu abanoonya emirimu okuyingira ebyobufuzi. Era eyo yentaputa eyajja nti oli alemererwa okugamba bannansi ekituufu wabula n'abagamba ebyo bye baagala okuwulira. Olw'okuba aba yeeguya nnyo nti bannansi bwe bataamuwe bululu buno tajja kufuna mugaati. Ekyo kyali kibale. Era naawe bw'otunuulira bwe batandika okukujolongera abakulembeze abandyogedde ensonga z'abantu n'okusiita basiita bano ba Honorable Kyofa. Lwaki? Lwakuba abantu bammibwa abakulembeze ab'omuzinzi nga baali bakigenderedde. Kaakati eyo y'emu ku nsonga lwaki bannabyabufuzi abamu bwe baba bafunye omukisa okwogera bagendamu ekyo kye bayita ki politicking. Kijja kutwetaagisa ebbanga ddene okusaabulula ebikyamu ebikoleddwa mukulu Museveni ne ttiimu ye nga mukulu Kyofa bye bakoze obulabe bunene nnyo ku ggwanga lino mu kugimma abakulembeze, mu kuleeta embeera efootokereza abakulembeze, mu kuvumirira abakulembeze, mu kugaba obusentesente obutono. Kati owulidde nga yeesiimiikiriza ng'agamba nti General Museveni akoze kinene nnyo ku kuggulawo ki paaka enkadde. Omanyi munnabyabufuzi alaba olwatika ku luguudo Mwasanjala n'aluleka lukule ekinnya kibeere ky'amaanyi. Olwo oluvannyuma n'alyoka ajja n'agamba nti mundabye bwenkoze okuziba ekinnya kino naye nga bwali buvunaanyizibwa bwani okuva ku ntandikwa abakulembeze bakuwanga omukulembeze obuvunaanyizibwa. Taata bwagula ekyennyanja aleme genda mu bbaala kwewaana nti nze nva kugulira baana bange ekyannyanja kubanga buvunaanyizibwabwe. It's not an achievement. Ani yayonoona paaka? Ani yali mu bukulembeze bw'eggwanga lino paaka nga eggalwawo?
olwo tumusiime nti no nti paaka eguddwawo gwe bwe kutaba kuwuddiisa olwo tunakiyita kyekyo. Honorable Namuga wanje Kampala tumugayegayemu tugende ku Kampala tumugayegayemu ekisooka mbayozayoza okuba nti twayise mu mwaka omukadde ogutabadde mwangu 2021 nembebaza obuweereza NTV mwebale etafalire mugase ku ggwanga bakulembeze bannange nammwe mbebaza kyonna kyemukozeeko manyi kyofa ntera omugamba nti olina waba akutte ettaffaali ly'ettaka nga sifumbeko n'alizimbisa ennyumba kituufu omusingi guba munafu naye aba alitaddeko neobe n'agwira mu nnaku ssatu aba alina kyakoze obusobozi bwe buba bukomye so bannayuganda amayozaayoza ne mbajjukiza nti tuyingidde omwaka omupya twerabira ebikadde biki bye tuyizeemu mu mwaka kyekikulu tutambuze emirimu obunafu weebuli naye buli omu kimukakatako okukola paati ye okulaba nti eggwanga Uganda litambula tewajja kukyala lunaku nga Uganda eyimiridde olw'okuba obunafu bw'abacofa togabye bajja wano ne tubeera nabo naye eggwanga lisigala likola ki litambula so temukkiriza obunafu bwabwe okututeeka ebbali ne bukwikka endowooza ennene gavumenti emyaka 4 nga kyofa akyajja wano n'amala obudde bwaffe abuulira abantu nti yazimbye paaka bona anaatera kujja tugamba bowaze yazimbye Sembabule oluvannyuma lw'okumala ebbanga nga abantu baffe banywa n'ente akati ajja kujja akugambye nti n'omwala gwawali nagu twagezezaako abadde akwewanira ku myala gy'akoze era mbabuuza kibuga ki kyemwogerako Kampala capital city capital city mu nsi ki so nze kyofa njagala kutegeeza nti nga bw'ogoba abantu b'e Kampala ddayo mutuule bulungi mulowooleze bannayuganda capital city bw'erina okufaanana mulowooze n'ekifo ekirungi kye tulina okuteekamu capital city muleme tumalira biseera Kampala bw'ogitunuulira omuntu yenna yeewuunyanga bakyofa omanyi bano okugamba gavumenti ensonga lwaki etubidde mu mabanja amangi bano bakyofa kutambula ono engendo ze yakatambula ng'agenda okulambula ebibuga ebirungi asobola okukomyawo good practices ezo wano mu Uganda basobole otuyamba tetubala batambudde bw'aba tatambudde banne batambudde abatambudde ono hizibyafu naye naye engendo ze bamutegekedde nnyingi ekyennaku ekiriwo nti webatambula bakyofa webatambula amaanyi bagamalira ku bitagatta ku ggwanga babeereyo mu bbaala nga batambulamu ebitubasa tebabitunulamu naye be bano abantu baffe era ze Sewunya waliwo yatugambye nti ye yagambye embwa ki ali guard dog embwa ekuuma waliwo yakikozesezza nze sigamba nti kyofa naye bwali minisita w'ebyettaka yagambye mwaba kitegedde mu kitubuulire bulungi yatugambye embwa ekuuma ki something nakalabyeko mbwa ya mugagga ekuuma ku geeti mbwa ya mugagga ekuuma ku geeti kakati statement ng'ezo zitandise okuva mu bakulembeze omukulembeze gwe bataddewo okozesa obwongo bw'eggwanga ligende mu maaso n'otugamba n'otutegeeza nti oli mbwa ya mugagga tutandika okwewuunya akuuma talina kyagattako naye akuuma bino bulungi ne mubi ateekodde ku entalo tewaziwulidde nawe ogwo mulamwa mulala bannayuganda nsaba bategeeza nti ekisooka tuteesa ku kibuga Kampala n'ekyo kisesanye okuba ekibuga ky'eggwanga ne Honorable Kyofa akimanyi bulungi ekyokubiri Kampala kibuga ekirina plan tekisaanye bw'otunuulira ekisooka tunuulira population eri mu Kampala tunuulira planning eri mu Kampala ssaawa eno ombuulire oba ddala bw'otambula mu Kampala mu kibuga wakati awo ng'otambula mukulu wa Lusimbi osobola okukiriza nti eyo capital city akavuyo akakulaze naye nze ssaawa eno bw'oŋŋamba nti omulimu kati Kyofa gw'alina minisita omulamba ateekawo trade order Kyofa akeera kukwata mbooko kudduka mu Kampala kumubagana n'abatembeeyi kati oyo yakola yali mu trade order gwe tegwalibadde na mulimu bagamba ati mpulukutu zaki kakati kankubuulire wano oba ofuuse taata w'owaka atandise okugaba enva mu seffuliya kati Kyofa ali wuwe waka atandise okubala ebijanjaalo gwe mukyalo ojja kufuna ebijanjaalo 3 gwe mwana gwe nja kuwa ebijanjaalo 2 so nsaba okutegeeza bannakampala ne bannayuganda nti lino eggwanga terikyalina balirowooleza wabula kati tulina abali awo abatetenkanya obutetenkanya kino tukivuddemu kitya but realistically Honorable Namuga owulidde conversation gyevudde politiking yabadde mungi wano ekimu ku bisibye akavuyo mu kibuga Kampala bannabyabufuzi abakulembeze abateekeddwa okugamba ku bantu obutabagambako kubanga batya tebajja kulondebwa nsaba okubuuza kati ensonga eyo nekijjanga kikuza ebizibu ne trade order neefa mu Kampala Walusimbi kati kyekijjeewo akavuyo kavuddewo akavuyo kati ndowooza Kyofa bye bagezaako okutereeza kakati nsaba obbategeeza nti bino ebintu ebimu gwe byolaba nti ono atereeza ebimu bibadde deliberate obadde olaba entalo ezibaddengawo wakati wa offices ezo lukwaga alwana n'ono era njagala mbabuulire nze sijja bagamba nti mpagira disorder mu Kampala mu busuubuzi tewali akiwagira kubanga nawe otaddewawo ekibuga n'okiraba omuntu nga tosobola nakutambula kubanga njagala nkutegeeze nti gavumenti ewangaalirawo ku musolo abatembeeyi abakolera ku kkubo tebasasula musolo ebizimbe ebyo bye mulaba biyimiridde mulimu bannannyini byabyo ababirira looni
nga kitegeeza ki nti tulina bawa environment nga abakulembeze kati kyofa aba minister mu NRM ndi mubaka wa parliament tulina okuva okulaba nga abantu bano abakola investments ennene ezo bafuna obukulembeze obulungi okubasobozesa okuba nga basobola okuzaayo sente ezo gye bazi ate ne bannayuganda basobola okukozesa ebizimbe kubanga Walusimbi si ffenna nti bwe mwajja kuzimba ekizimbe so ekisooka nvumirira disorder eri mu Kampala niye nkugamba kiki politics ono gwayogera kumubawangalidde that has been their game bw'otunuulira honorable gundi kansa akugambye bulungi nti njagala ombuulire okakasanga the only way okujja abantu mu Kampala kubago baganya nga bamaze kutuuka lwaki tobagemere semba bule nga tebannavaayo mbeera ki gy'otadde emawogola tubadde ffe kati kankubulye nganze munnakyalo ono babadde ayogera kukimanyi tubasinga n'empisa ab'e Kampala ffe tuva mu kyalo nga tumanyi tetusuulasula bisaaniiko era bano bakyofa bakoze mulimu munene nnyo okwonoona ate ffe abavudde mu kyalo kubanga empisa zaabwe nzibu nnyo kakinga apo nazo ng'otuuse wano bw'otunuulira abantu b'emawogola bakasuka mukasu bano tebalina mpisa wegende waffe mu byalo osange kasasiro ku kkubo bano bijjo tusanga era saba bannakyalo mubeebaze nnyo kuba bagezaako oba e Kampala we balema baddukira waffe tebalina kye baleka ettaka lyayo balitunze buli kimu bakimazeewo kati covid kye yabakola badde waffe empisa zonna embi bakyofa bazizze Kampala bazizizza mu byalo so nsaba bategeeza government kyebetookerako walaba programs za parish model sente zizze zitya mu byalo okulaba nti ogema bano abayizze mu kibuga okukola conjunction okusobola okukolera ewaabwe nze mbadde nkigamba bannamawogola nti eggwa district tesobola kukula nga ffe mufuluma bufulumi ne mugenda tetulina kintu kyonna kizza ssente mawogola kati gavumenti kyerina okutunuulira mutaddewo cities Zimbale Masaka Arua tukoze tutya okulaba nga cities zino ziteekebwamu embeera okulaba nti bano abantu b'e Masaka kyekibaleeta e Kampala okukolerayo tusikirize abantu okuddayo okukolerayo waabwe bakyofa kye bakola baleeta emyoga bagiteeka mu byabufuzi bagyeta mu kaseera k'ebyobufuzi nosanga nti 100% of emyoga 60% ziri mu administrative costs kubanga bo bamanyi buli ekijja wano mu government NRM nga program ebaddiyo asooka n'abalaffe tufunako meka bali badafunako meka nosanga program balinako 40% kyovala bemyoga gyago sente zonna nezifiira mu bannayuganda so bannakampala mbategeeza kibi nnyo okubeera mu kibuga nga tekitambula bulungi nga bwe tusuubira naye nze bakyofa mbasaba kino kyofa nga oteeka amaanyi bannakampala bajja ku street muteeke nnyo amaanyi okulaba nti ffe abali mu kyalo mutuwangaalizaayo value addition ku bintu byaffe njagala nkubule Walusimbi abaana balimye ennyanya lwebaze nevundira ku musiri kubanga akatale kali wansi bwagezezaako okufunaafuna akatale omudibo ne guba mungi pulayi n'ogisanga ku mitwalo 3 njagala okole research Walusimbi ombuulire otunuulire ku mulimi ombuulire eddagala lifuuyira ligula ssente mmeka ekijimusa kigula ssente mmeka oyinza okungamba nti kati tupromotinga okulima okutali mu kufuuyira which is good gavumenti okozeewo ekyokulaba nti ebirime byaffe bifuna ebbeeyi nga ffe abalimi kubanze ojja kumpangaliza emagola ate njagala mbabule tewali kinyumanga kulima kitegeera everything is simply expensive amakolero ge baali tutadde eri zitomato sauce zikolera abeeri wano bagundi gwenda mu ministry gy'enshadolinga science and technology the banana balina gundi crisps bwe bakoze mu matooke naye tubabuuza bufulumaddi kubanga nze crisps z'amatooke nga batandise zikola ettooke ne libanga lisobola essemba buleeri naye babuuza babupromotinga de baba babukola babukwekawo bayita bakyofa ne babawako ne batwalira abaana babwe ne balya naye njaka kuleeterako wano okafuneko obuntu obwo nga wabulidde tewali munnayuganda ataali agadde wano tugamba buy Uganda build Uganda buy Uganda build Uganda naye bino ebyaffe bye tukoze ddala ddala okimanyi nti Walusimbi crisps ezo ez'amatooke nga twazikoze gwolozani atayinza kuzirya kubanga buli wendi ettooke mba ne promoting directly so nsaba okutegeeza bakyofa ekifaananyi kye tulina omulimu gwe tulina okukola mugazi nnyo okusinga okukeera ku makya okulunda bannakampala ekyokubiri kino njogera kubanga mbadde part of government mbadde mukozi wa government naye tabbu eriwo ono kyofa akugamba mbu politics ffe tumuleeta politiki all the time saawa eno yeye yali badde atandika okulowoozesa mbu tunalonda tutya president addako saawa eno ono agamba nti bo tebali mu politics NRM yesinza okupromotinga chi politics duli IGG bwe yagezaako okwogera ku bali b'enguzi tunuulira njagala comparing abantu babiri tunuulira munnakampala zze ku street gwoga nti ekibuga kyonoonese otunuulire n'eggwanga eririiriddwa abantu ababale mu buli bw'enguzi nga sente ziconcentrate nze emikono emitono tunuulire ebifo nga Shimoni amasomero gakonebwawo nga bagamba nti baleeta investor njagala mbuli ekiri poloti yali awo ku Shimoni kyekiriwo we have an investor kuliko Kingdom Kampala after how many years so sewa mutuula ye kino mulimu abaka abamu batuula batuliko eri ku development house so kyofa nsaba okutegeeza nti bannakampala bali very obedient ne sente ezo z'omala ngo enforcement kubanga sente zokka zaateekamu eno okwenforcinga ekyo bannakampala singa balaba obukulembeze obulungi we are lacking leadership okuva waggulu
tuyina okweyagaliza okuyitiridde nti bano bakyofa kyebakola kyonna kirina kubanga kibawangaliza mbuyinza oba bannayuganda bafunamu oba tebafunamu kati baleke ebintu bibenga ebintu bireme kwonooneka naye mukulu wa Lusimbi njagala kyonna ekikolebwa kikole in the interest kikole in the interest of Ugandans. Boda tebagambwako Kansa abadde akugamba no boda tebagambako tejjukira wano waliwo omukulu omu gwe bakwata gwe sijja kwatuukiriza ne bakugamba nti alina boda eziwere emmeka zino boda z'abakyofa ezisinga zaabwe kino nkyogera nkikubuli ezisinga zaabwe be bawadde abaana ffe boda za looni eziriko ogundi obuwanana ezimu simanyi bazikozesa intelligence bagamba abavubuka batunda anti kaakati embeera gye bababeezaamu buno obwavu kankubula okimanyi nti informal sector ekola 51% of the GDP informal sector even more so kakati ono kya promoting omanyi omuntu ayagala okuwangaaliza mu bwavu ye government eno osobola okufugika kyovola bannabanja bwe yagenda ekayunga ku 10 yasimbya layini naye nga yagamba nti twatuuka mu covid tulina sente za kuwa bantu Kampala tumwagala mu order wateekwa okubaawo bannakampala tubaagaze ekibuga kyabwe bw'oba ozimba obutale nze nkuwako example tunuulira plan y'akatale kewandegeya ozimbya akatale otaddemu ziikalina Uganda yatuuse ku level y'obutale obwo buyingira kalina ng'ogenda ogula ennyaanya ogenda gula green paper ng'opaakinga ali ogenda olinye otuuka eri waggulu so tuteekwa okukola ne pulaani nga zijja mu nteekateeka y'eggwanga lyaffe genda ku busafi eri wansi onaakugamba nti abamu bafulumayo akatale baakakola naye mbuli ogenda kutuuka aliwo bakola akatale abasinga bakolera bweru w'akatale emidaala tegiri occupied lastly njagala tutandika okurespectinga abakulembeze ku levels ez'enjawulo tabbu eriwo bakyofa baagala kulaga maanyi gavumenti erina okuwamba Kampala manyi tabbu gye tulina Central Region tukyabonaabona ekikyatubonyaabonya bakyofa bakyagala kulaga maanyi nti wadde mwatuwangula tuteekwa okulaga nti tukyaliwo kyova laba buli kyakola kyonna tubasinziza tutyamanyi wali akoogedde mu bo baba bakolanga bano badduka bagamba ate mmwe nga tompise ne bono bennyini kyofa afuba okulaba nti anafuya obukulembeze obuliwo nga tukyakola mu mbeera y'okuba nti tetuwangana kitiibwa nga abakulembeze yes tuteekwa okuwangana ekitiibwa kyofa ng'oyagala okumanya obukulembeze kitegeeza njagala okeere kumakya bakuteeke ku ballot paper wojja okumanya nti omuntu gwe balonda alina enkizo mu kuweereza abo abakoze eki naye atumiddwa kati alina okuweereza ku lwa state akola atya work with leaders njagala nkutegeeze mukulu wa Lusimbi wano mu Uganda teri ayinza kukola yekka you cannot work alone tosobola wano yakikole akolagane n'olukiiko lwa Kampala Capital City Authority ffe tugambe bannayuganda tutandika okunenya Honorable Lukwago nti gwe lwaki buli nkulaakulana ogirwanyisa nkugambye nti nze singa okujja bannakampala ku mabalaza kujja in good faith nze nsobola okijjawo nga ministry eyogedde n'abakulembeze naye tulina embeera yawana ey'okutyoboola abakulembeze olw'okubanga NRM oyagala okulaga nti erina manyi president wamulidde jjo ng'ayogera n'agamba nti tugenda kukola kinene nnyo okulaba nga Central Region tukikola ki tujja kukoza kyonna ekisoboka ate njagala obategeeza Central Region tenvanga mu ngalo kaakati tukyayina akaaka nkoze nti okulaba nti nze ndi relevant nafuya ntya Lukwago okulaba nga abantu balaba Lukwago ng'omubi ffenna teri atuukiridde by the way sinza agamba nti Balukwago balungi nnyo naye ate n'abantu bakoze kinene nnyo okulanga badibya ba Lukwago bannakampala mbategeeza kino buli wabaawo trade order mu kibuga ffenna tukifunamu kubanga tosobola kukola bino byabadde akugamba some extent nzikiriziganya ne byayogera obubbi obumenyi bw'amateeka bweyongedde mu kibuga kubanga buli omu akola kyasanze ekyokubiri insecurity nti buli omukolera mu kitundu ekiringa ekitalina mateeka gakifuga buli omu ng'akola byayagala naawe alimu akoleramu osobola okubanga wakatundawo emitwalo gy'etaano omwana n'ayita eno mabega n'agijjamu so bannakampala bano bakyofa singa bakeera ku makya ne babateeka mu meetings consultative mutuule nabo akugambye nti nkutwala ku busaafi wano wenkuwadde wabanga tewabamala mubabuulire lwaki awo tewakola ki tewajja tuyamba naye Walusimbi nsaba okutegeeza gavumenti nti Uganda buli omu yali agadde kuba ffenna tewali akolanga agenda enkya leero wendi enkya Walusimbi toliiwo naye generation egy'abaana tubateekedde ki asobola okuyingira Kampala nga naye asobola okugulawo edduuka n'akola so tubeebaza ekitono ennyo kyomusobodde okukola kuba amaanyi gammwe gakoma naye tusaba n'abalala mukozese ku maanyi gaabwe tugatte obwongo gwe leeta kyofa omulala aleeta ekibuga kijja kweyagaza kyefa namugamba byayogera ebimu birungi naye eno gavumenti gye yakuleeta ejja bikkiriza kubanga naye akimanyi nti olaba byebagambye simanyi mwenja balumbayo kyofa nkuwadde wiikisi 2 naawe ojja kutandika okuba omu ku bebanoonya kubanga byoyogera akukozesa oba oli gwokuumira bagala ki mbwe ekuuma byani ekuuma bya mugagga omugagga gwokuumira ebimu byoyogera si byakkiririzaamu embwa tebuuza identity card ajja jjuli mwami Walusimbi ekizibu nga tumaliriza omanyi kirimu ebintu bibiri mwanyinaze Namugga yafuna obulwadde bwabo
aba opposition yali mulungi naye kati yafunamu endali z'okulengera ebintu ng'akyali mu civil service. yali very good. She was a very good girl. Yali akola buweereza n'ayonooneka. n'obutuukiriza. Problem gye balina ye President Museveni. Bo gwe balabanga ekizibu. Unlike bano ye bw'ogenda okulaba aleeta solution mangu ate najjukira anaawoza atya wa principle tewayogedde bulungi kuba tayogedde bivuma President Museveni. So point eriti nga bwe bagamba bwe bali mu government, alternative government, come up with solutions. For the first time mu Kampala kiri ku record I've engaged buli muntu up to the last person avunaanyizibwa ku mutembeeyi era nze muntu eyatambula mu kibuga bwetuti nga tumapinga abatemberaga yes ne bakkiriza tugende kyenkugambye nti omutembeeyi omutuufu tali ku luguudo. Omutembeeyi ono in courts yali ku luguudo. Eyafubutuse mu dduuka yali ku luguudo oyo yagira eno biki alage no abatembeeyi bano bannaffe be balaba nti leero Museveni atumaze tuyiye mangu omusajja atukola ki atuliddeko sho kubanga we've engaged them, we've worked ngeze kaleerwetu bano tebamanyi ne areas zonna abatembeeyi gye bagenda tebazimanyi. Tugenze mu Safi tumudemolishize tugenze ku Kaleerwe waliwo n'ekifo ekirala kye bampadde. I've visited n'abatembeeyi bakulembera. I've engaged. Challenge yaabwe tebagimanyi. Ekyokubiri tewali kino kikolebwa ani ajja abatembeeyi ku Kosi Ministry KCCA ekulemberwa Lord Mayor Lukwago ne banne be bajja abatembeeyi kuki tebanalabako Ministry Kampala President Museveni nti ajja abatembeeyi kuki Minister gwe tuwuliddawo police okuva mu we are just overseer anti please one wafu KCCA kola omulimu gwo. Saadire kyembadde njagala okutangazaamu emyaka 4 ani abadde afuga Kampala. NRM yafuga Kampala ndoza emyaka bajjawera n'esatu ku mukulu yiga bannaffe be bali mu Kampala mpa plani naye nga ani overseer. Decentralization egamba they are in control naye kiki bateeka ku table era lwaleero bwebituuka ku side eriko disadvantage opposition yeri mu control. Watuuka owolooza nti waliwo advantage. Emyaka yana be bafuga Kampala buli mistakes zebakoze bazikoze odako awulidde nogamba nti yamenya amateeka sinayogera sebana nti yamenya amateeka nagamba sebana mu nkola zaabwe baalaba nti paaka munnange kabagitemeko era ne bakikola era katufere tuli mu collectinga bizibu ebyo naye emyaka naye bali mu buyinza bw'obabuuza mpa alternative kwanza najja ne police please mumbulire kiki tutambuza Kampala awo ne balabanga embeera egaanye gwe bagambe genda wali ogambe President Museveni kubanga bakimanyi tebakyasobola kuleeta anything good ne bakiteeka abantu ne bawulira kuba babadde babawuddiisa cheap popularity babadde batunda ice cream mu bantu katubagamba banne time for to sell ice cream yakola tukole kino awo batandise okukola ki katukomeo mu kitundu ekirako police zino za KCCA police omaye ebintu bya police fe tubi reportinga mawulire ne bituuka ne tubifunamu ne hangover nti police bweti enebabwe kino naye weetaagawo enkola ey'enkomeredde ne tumanya nti going forward emyaka 25 oba myaka 40 Kampala bwati bwalina okufaanana ne city endala bwe ziti bwe zirina okufaanana. Anti the ordinance bana KCCA zeri mu kukola. Shall not be this in Kampala bino bifuluma. The ordinances zibaganye okukola balina ordinances zo mu 10 ziganye okufuluma ku master plan yeri serious. Eyo wedi and we implement it. No omuntu apangisiza edduuka omulala apangisiza ku luggi. Can you imagine? City opangisa oluggi nti nakwo okolerako. Abo be baleeta abapangisa ku nzigi. Abapangisi abatembeeyi bakola bwati abo bwebati bavaawa era oyagala basuulibwewa olina pulaani ki gye bali nga bo wennyini awo mu kitundu ekyokubiri onootubulira honorable tumaliriza ensonga ya Kampala butale ki obuwedde tuwulira Busega Kitintale Kasubi but which one is complete and is bwonna buwedde yes ready for occupation ndoza Busega ebulako external worker yekka luguuda awo parking bichi abe Busega bo mu bajjawo ddi awo round about totuleetera bazibu bano bajja kudduka ate bagende babagambe bagenda bagoba kambalwanirire akalulu bye tugambe kati ambushe ebimu tulina bikola ina tujja mu kitundu ekiddako tumaliriza ensonga ya Kampala tugende ku kirala. Okay,
tukomyewo ku mpewo program ebigambo tebita gy'oliko essaawa zewerekera dakiika 14 zimaze okuyitako ku ssaawa 3 wendi Frank Walisimbi nga bulijjo tulina omubaka Goretti Namuga Mawugola South we tulina eroya Council Luyimbaze na Lukoola muwi w'amagezi ku by'amateeka mu DP ne omukulu Kyofa Togabye Kabuye Minisita amyuka wa Kampala ku ssaawa 4 eddakiika 14. Ensonga ya Kampala waliwo ku birowoozo ndowooza tuwulira abantu kye bagamba ebimu abakulu bayinza obbimulungula webali Makumbi Emitiana webali ekibuga kigwana kibe ne order entuufu bannabyabufuzi balekeraawo okwonoona ekibuga mu bugenderevu olw'obululu ali Mitiana abatulabira Emitiana awo. Kampala was cursed by the regime by giving ultimate power to the few individuals. Now minister is playing blame game, yet the hawkers are being used by the tenants of the big fish. Chebando Nicholas Ali Chebando Kwakamwe Small. Biggest fan of the show, thank you. Fact check: if NRM had won Kampala Central, it would not be the same. News now, but these Batembei can never and will never vote Museveni, so they must pay the price. Basasulira pa ebibuga ebyagendedde abannayi maaso bino ebintu bye mulaba e Kampala tebibaayo ffenna tuvunaanyizibwa kyenkani. Kakooza alina Teete mbadde nkusaba tuleeterenga abalumirirwa bannansi abalumirirwa bannansi batya wali nnyonnyodde kale naye weebale kuteekamu embizi n'oweereza. Santos Lamera Council Nalukoola ensonga gyakonyeeko nkulunyo government deliberately yatuuma abakulembeze ab'embavu yeesunga lwaki tulina ba bling leaders political bling mpuliranye olutamaguzi yakyogera ekyo bakwemulisa Matovu e Bukasa government eno erina okusooka neetegera omuwendo gwabwe amaanyi ge bakozesa tutandisa okugamanyiira naffe tuli bantu bakole bye balina okukola nga okuzimba capital cities empya. I am Bwambale Jorin. The problem with the Minister of Kampala and RCC are not handling the cause of the problem. They are fighting the symptoms. Cause bajimanyi ndowooza era. Okay. I think in all we should caution the public that the development we want comes at a cost. In fact, all this exercise should not stop in Kampala only. It should be countrywide policy that all cities and towns should be free from street vending. Then I also support the idea of Honorable to have a new city. Isaac Changwa Ali Jinja Amawogola kibuga kikyali kikakamu. Augustine Mbuya baleka abaana n'abakyala beekolere covid eyisizza abantu bubi. Okay, tugira tukoma kwoyo. Enamba yaffe bajja gikuteerawo awo ojja kugiraba. Gibongere babenga baweereza mu gye tugenda mu maaso awo tujja kufunayo eddakiika twongereko ku birowoozo. Minisita ogambye obutale bwonna kiriya Busega yeka gwe baliko gwe bakola some outer works. Buyingidde endoza 95%, naye of course most outer works tezinnaggwa. Yensonga ki obutale obumu tebasobola buyingira olw'ensonga for instance nga Busega engeri gye wali engeri y'olutobazi external good works zeetaagisa batinde emyalo egyo bagigogole bulungi then bakole enguudo engazi. Waliwo awo n'abakulu bonna basasula obuyumba obwo buveewo basobole ofuna parking entuufu. Bwe bamala ofuna ekyo akakatale kali ready for occupation bayingire ate tulabe. Kakati waliwo n'obutale obwakolwa edda naye ne mubaamu emivuyovuyo era bannaffe bano abali mu kibuga emyaka 4. Butale nga Wandege akaggwa budda bulungi
Wandegera ne bannaffe ogenda okwesanga beekegabira by the way at the expense of the poor. Era tetulina solution okujjako twasazeewo tulina okuddamu okali tulilocating tudemu tudistributing emidaala properly eri abanaku. It was made for them. So si muntu kansala omunaabira n'emidaala akatali nga kabanaku katale by the way temumanyi system kansona lukolo okamanyi uyita Wandegera. Obutale is a nursery school yabagala okukola business. Bano banvudde mawogola ntunze ka ploti ka maama wange agana agabbi ku kyalo mukama n'aguteekamu omwoyo ne gutereera ne batunda ebijja. Ekibuga ekimulema ayina tandikira mu kaki era akatale gundi yayo papas genda kola myaka gy'ebiri esatu kwegamba oyige okunyanya akasente. But I think obutale buno era mpulidde nnyo abakyogerako nade njagala tubawulire naye anyway kyebagamba space ene oluusi ebeera expensive sinaluusi ebiseera byonna eri expensive. Wandegera for example omuntu bw'ayingira mu nina capital wa mitwalo 15 rent musaba sente mmekaawo. Obutale tebuli mu rent. Ebusega bagenda kujjawo sente mmeka. President ya streamlininga bulungi era after nga ababutale boogedde bingi okimenti abo abantu akatale buyingizi nenenga bintu ne bafuna omudaala basasula emitwalo 7,800 omwaka. Is that expensive? Kize mu mwezi ojja kulaga esiringi. Yes, I hope it is. No, that is it. Mpozi na bano bandeeta bintu n'asasula 10,000 ezo impoza. No, when you go there, the receipts are very clear. 12,000 ez'okujjako ebintu ku motoka then ne waliwo ne buno abasasula 10,000 olw'okulongoosa akatale period. Obutale very very affordable. Kyensonga kitugamba abantu mugende mu nursery school muyige, mugende mu katale tutandike. Omuntu asobola kutembeya myaka 4 kati tulina labo n'omwami bamuyita ba damage yeyita damage omusajja wayinikire bwati asula kyengera agamba badde ku mwalo okusimi yakakolerako emyaka 4 kati omusajja omukulu okuddawo namugenda omulo okola ki atunda buno obwangwe n'obuno obuntu obukuuta ebigere ebiyinja liyale ofaki n'ebikopo ebya damage gwe okasobera n'ekidamage kokyo ng'omuwatunda era bamuyita damage. Genda mu katale tutandika okuzimba. Gavumenti ezende stimulus package tukyagaanyo gigaba reason njagala abantu basetulinge mbagambe sente zammwe zizino sizeetaaga zaabwe naye bonobeera eri zimanyi ozungidde wano ozungidde eri mu gavumenti tetuyambe nakuyamba oli mu kkubo ozunga. Kyemulina n'okusomesa abantu ndowooza okuteekamu amaanyi nti si buli kiseera nti olina kutundira. Waliwo wano n'olugero nti atunda ayolesa atundirawo yamaza ate biki oyolesa kibuno obwangwe n'obugundi. Kati kambuuze kanso ono yali aguze yakomadde okugula ekyangwe ewuwe okimanyi ayinza okukozesa ekyangwe ekimu emyaka 5 ate ekino ekyobutimba kyebatonda ebyangwe bikola weeks 2-3 ekyo ekyaffe ekiganda ekyaffe ekiganda bimodify nga batungira kaka okimanyi nti omwana bwe abadda ku ssomero takimalako ttaamu naye kati oweebyangwe kati byakola atya adde wali kati ekyangwe ekyaffe ekiganda kikutuka bwe yeegeregeranya ne John Sebaana Kizito ku kwagala Kampala. No, nze siri munnakampala true naye twajja mu Kampala tugiyambeko okumulisa bano amaaso wakwasibwa buvunaanyizibwa. No, abayonoona Kampala ffe tubayambe okubatereereza Kampala tuddeyo ewaffe emawogola kuba ewaffe eriyo order. Tumanyi bwe tuzimba ennyumba tetuzimba mu reserve. Naye nga kiri kye nagambye wali grand plan, no, Kampala erina master plan. In fact it was costed at $3 billion. Era omukulu oyo ajogerako nnyo. Era ndowooza buli mwaka twetaaganga about $1 trillion. Koze okugiteekesa mu nkola mwaki wa bbanga ki? Anti it is a 5-year plan. 5 year. Era ndowooza ne ku this budget time gye tuliko era tugenda kulumba bano bannaffe mu parliament twajuwinge allocation ya for true Kampala bampa obusente ku luno obutono. I need more money tusobole okukola. Era because of that plan Kampala ndowooza olabye nti pati ezisinga zikoleddwa naye ekizibu kye tulina nti abamu Kampala bamutunulira wano ne beerabira nti ne Makindye Kampala ndowooza n'ezo enguudo muzira batuzikola Lukulizi n'Anganda awo na Makindye biki. That is part of the plan.
enguudo si kibi emyala si kibi naye ne boda mufenga and it was also part of the plan ne mindset buli junction kati waliwo stage ya boda ate kye kya boda saagala okireete kati nze saagala kubeera nga bano abagira kati twayogedde ku batembeeyi period kyovula mbeewazeeko kubanga nkomyawo next week tugenda kutandika okwogera ku boda ngaekyabatembe kikoze eki ko nabo bagenda kuvaawo no problem lindako ambushinga no problem kubanga tulina order nene nnyo streamlininga kye tuyita public transport system mu Kampala tuleetemu ne zibaasi ezeetooloola to improving a train. It's a very massive plan. Ate tegenda kukoma Kampala tulina gye tuyita Greater Kampala Metropolitan Economic Development Plan. Ngeyo component esingako nene ya infrastructure egendo twala ekitundu kyonna nga kyetutwala 40 kilometers around Mpigi. My friend, the money is kituliko era ndowooza mulaba n'ebitambula bigenda Mpigi, Mukono na Kisunga twetooloole Kampala tosobola bw'otandika okwenyigira mu Kampala wano weekati you can't free it. Ndowooza mulabye abantu abamu basuggestinga tukyuse ekibuga. Yes, katusooke tu improving the infrastructure system y'ekibuga yebyonoona ekibuga. Okimanyi okuva e Mukono okutuuka e Kampala ziri mayiro mmeka? ziwera 8. Yeggwe oyo obimanyi anti gobeera mu byakukayana kakati kilomita 12 oba mayiro 12. Okimanyi oyinza otuuka e Mukono ku ssaawa 6 n'oyingira mu kibuga ku ssaawa emu. Mukono ovudde walagira Kyengera wali. Ewo gy'otegera omanyi nti otuuka e Kyengera ne Kampala nomalawo 6 hours. Kakati bw'oba otandika okulowooza Kampala erina ebizibu bisatu byokka ebisigadde bino gaseewo abantu bajja kumugira byabufuzi. Infrastructure development ye issue, garbage, waste management, drainage system ne mindset. Kwa buli lwolekayo mindset olese buli kimu. Nze ne mindset ye number 1. Maybe kale tugifule kati na egenda okusiika omulema. Kubanga omanya ebibuga ebirala ebitusinga mu nsi ezakula birina n'enguudo ezitenkana n'ezimu eziri mu Kampala. Naye nga mindset y'abantu. Yes. Nti oluguudo terubaako jamu kuba buli omu amanyi ekyo. Kati bino biri physical ne tufunayo ne software ye mindset. Kati software eno girongosa obwongo bwa kanso butandika okulowooza nga kyofa butandika okulowooza nga mwannyinaze Namuga tugambe Walusimbi bwe tuva awaka this is the way ne bwe tunywa akacupa k'amazzi this is how we dump it. Awe wali olutalo bwe tuba tuvuga munno muleka akusookeyo agende temuli mu reesi byebiri mu Kampala leeni yeeno gibeeremu traffic jam golaba buli omu alinda wa traffic ya Muganda ebitala bwe tuyimirira boda siba ababikola kati bya safe boda bokka kwa bati okuswala bali already visible naye kakati ako lwetutalo lwensaba ne bakulembeze bannaffe ffenna tukwatira ate lwe lukyasinza obuzibu olwa mindset nange mumpita kubanga n'abakulembeze olwo luzibu nnyo lwe lukyasinza okuba okimanyi omukulembeze omulamba kanso mulambo omusanga akola ekyobusiru tandikira ku mukama wo waggulu tandikira ku mukama wo leka tandikira ku mukama wo naye kyanagowa kyawa nga mukodomi wange alabye naawe Mercedes-Benz enyirira ogenda okulanga evaamu omusito nga mugwa wansi. It's unfortunate but okimanyi bonoonye between Namawojjolo n'Ejjinja okimanyi nti abonoonyewo be bantu boyita the high class abayivu ekisinga okunuma olini nga yize council land haire land nalya ate nakuvuma nakusako Walusimbi with due respect ensonga ya mindset change mu second emu kino nkyogera ng'omukulembeze ayagaliza eggwanga ogenda mu maaso kizibu nnyo kigenda tuzibuwali okukyusa bannayuganda endaba gye balabamu ebintu nga ffe bwe balabanga abakulembeze kyeyagaliza ayitiridde obungi kijja tuzibuwalira selfishness nene nnyo kyofa kikkiriza okuva ku mukamawo waggulu selfishness eyitidde kati saawa eno bwobanga saawa eno ono balina project ze batambuza kati project bazina ze batambuza twenywezeza tutya kyofa nga tetunnatuuka kukola ebyo bannayuganda bye bafunamu naye nga tubikola kubanga bwe tubikola ono ajja kunywerawo emyaka emirala 10 mu maaso tumenyekera bwerere. Mindset change is the way to go naye olutalo lunene because we are not exemplar as leaders. bintu byakwenyweza kanso tumaliriza Kampala. Bwana Walusimbi ensonga ya mindset tunuulira butunuulizi Nagagga yafunye ssente naye nga awalina okuyita omwala ate ye ayagala wabeere nga wayitawo waliwo kizimbe kye naye nga mugagga nakisanga esankala ng'asobola n'okugenda n'azimba ewalala n'agenda n'ebweru wa Kampala kuba ebweru wa Kampala ozimbayo era n'oteekawo bulungi ensongayo
bizinesi neekola naye oli alwana azimbe mu road reserve kati embeera eyo era naawe oli mubi ng'era asuula obucupa mu kkubo tewabanjawulo. Okay. Ebirowoozo bijja kwongera okujja kyemmanyi ku kya Kampala naye tukole progress tugende ku kyamasomero eddakiika nga 2 tukikooneko. Honorable Namugga simanyi enteekateeka ewammwe eyo ku kigambo ky'amasomero kwassa SOPs ababaka abamu nalabye balambula ne bekikwatako Masaka eyo nalabye n'abagamba gwe toggulawo okusinziira ku kye tulaba ate nga oyinza okugamba mu butuufu era kyebagamba kyekyo kyetaagisa. Bannayuganda mbayozaayoza okubanga emyaka 2 gye tubadde tumaze nga abaana baffe tebadda ku ssomero kati essuubi weeriri. Honorable vis-a-vis the third wave ab'ebyobulamu naye kyenjagala okutegeeza bannayuganda era nze mbadde nkyogera lunye nti kaabadde kaseera kazibu nnyo eri pulezidenti w'eggwanga nga 32 yali ku radio yali ku mikutu gyonna kwe yali ng'agezaako okulambulula ensonga y'amasomero. Tewali kaseera kaabadde kazibu nnyo nga kaseera ako. Manyi lwaki? Kazibu katya? Kubanga munnayuganda yenna alaba ebintu nga bw'alina birabo ekituufu kiri nti obulwadde bungi era kati ng'oggulawo nkimanyi kati buli muzadde mweraliikirivu naddala abatwala abaana mu boarding school abaana abakyali abato era njagala nkubuli abamu decisions ez'okutwala abaana batanatandika kutegeera bulungi mu boarding school abamu bakirivasinze kaana kano kaddenka monitoring kubanga essomero nga lirina abaana abangi mu dormitory metron anaasobola atya okulaba nti akaana ka Namugga tekasuze bulungi kasobola okumala ennaku 5 nga tekaliwo kiyegu kikakubaakuba naye nga tannalaba nsonga eyo. So inze kyenayize mu kwogera kwa president siriye committee nga kintu kye sirinaako control. Engeri yali atugamba nti nteeko baggula yabadde alina otuggula kubanga anxiety yabadde waggulu naye abazadde mbabulya bannayuganda mwenna buli omu waali covid mungi obulwadde bungi abantu balwadde abantu tuli balwadde across the country. Kitegeeza ki okutuggulawo tekitegeeza nti kyabadde ekiseera ekituufu. Bannaffe baali bakola nga ffe tuggadde katuli mu kiseera nga tulina wetwali badde tulina okubanga ababeerako ewaka ate kyatteeka tulina okugenda abaana basome naye ekyennaku kiri wano. Bwentunulira aba stakeholders abadde okuba mu kintu kino we are not ready to have the schools opened. Ntandikira ku government nzira ku muzadde nzira ku muyizi agenda ku ssomero nengenda ku basomesa baffe nengenda ku bannannyini masomero. Mubadde mukimanyi bulungi okutandika ku masomero ga government nti kali akasente akaali kayambanga amasomero capitation grant government yawandika Ministry of Education yawandikira balwa ndi akasente ako temuddamu okkawa amasomero mujja kkawa nga bulayo wiiki emu amasomero gatandika okukola. Amasomero gabaddemu ebisaka amasomero gagenzeemu ebiswa schools mu byalo zaali vandalized ebintu babibba era kati batandika bupya naye ejjukira sente ezigula ebimu ebipya teziriiwo. Ekyokubiri genda ku private sector otunuulire bano bannaffe minisita be yagamba nti woba owulira nga amabanja gakulimbulago tunda essomero lyosasule looni. Kakati abo nabo balina mukimanyi mabegakawo mwabalabawo nalundira mu nkoko nakola kiro kati babadde balina okurepairinga. Government wataddewo nteekateeka kyokulaba nga bano bayambibwako. Yakugambye Ministry of Education nti twagambye banka zaabwe mu zino weeks 2 nti bambi temuba banja nnyo ne looni gye mwali zebewola interest rate temubasaba mukkakka mukko sente bajja zisasula mu kaseera mu maaso naye nga bw'omanyi oba osoma liquidity oli awo batakuwadde sente okungamba nti yali ammanja aweweezeemukko oba totadde sente mu nsawo. So kano ka stimulus package kabadde aterekera bana batannaba kweteekateeka. Nze nali nsuubira nti gavumenti yali baddeko wabaddewo dialogue ne bannannyini masomero kubanga olusimbi 65% of the education sector eri mu mikono gya private sector. Gavumenti yabadde tena appreciating a contribution ya private sector to this country as far as education is concerned. Kyovola abakulu abamu asinzireyo n'akugamba nti bagatunde omulala n'akugamba nti temutubuulira ndaba nabo bali mu business kyufu bali mu business naye ate business eyamba eggwanga okugenda mu maaso. Kakati bannayuganda mbategeeza kino we byatuuse oba batuguddewo tuli ready or not buli omu akola epaati ye. Abaana baffe bazaalidde ewaka mubadde mukimanyi bulungi nti abaana embuto zibadde zaafuuka embuto katulina bamaama abazaalako ng'ate balina okuddayo basome. Abamu nawulidde gavumenti nti abayonsa basobola okugenda n'abaana oba gye baana bateeka batereseewo simanyi naye just imagine mu ssomero baatugeyanga omwana nga bw'oba tulina bannaffe abajinjimukanga ennyo ng'ali mu pitu naye ng'oyinza okugamba alina emyaka 16 kikazi kikulu kikazi kati just imagine ono aliraanye ayonsa afuluma n'ayonsa nga bebi. So kifaananyi kikyogenda okusiiga mu banne era mu preparinze batya bali bannaabwe okuyiga nti osobola okusoma n'ayonsa neyazaalako. Kaakati dda ku boy child era mabegakawo tewabadde amwogerako naye tulina boy child yagenze n'akola kasente abadde mu galagi alenze ku nseenene asiise capati ate ng'ekyennaku capati azisiika ne bano bakyofa abadiguli
obalabe ba lecturer nga bayokya nnyama era nagamba nti sikirabangako kino kinfunidde nnyo abasomesa abaddeyo nga booza mmotoka ate akasente ne kabafuna kati omanyi omwana kyakubuuza honorable ngamba nti nzira ku ssomero ng'ate na bano bennyini abasoma tooza nabo mmotoka okimanyi nti unemployment nene nnyo mu Uganda kakati oba nga basoma booza mmotoka ono omwana kyekimotivating okudda ku ssomero kitegeeza ki emyezi 2 nga gavumenti yabadde tenazza baana mu masomero messages zaalibadde ku mikutu gyonna okusobola okuzuukusa obwongo bw'omwana okumutegeeza nti newankubadde okuteka sente eyo si ye final destination psychosocial support. I'm telling you ekyo tekikoleddwa naye honorable Jesse Miyingo yagambye nti bano tubalinze bakomewo tubategeeze naye nga walusimbisa okutegeeza nti mulimu abatagenda kudda so many factors there are those abatagenda kudda so government tugisaba chofa honorable mukwagala okwekika ekyowaggulu n'okubaagaliza musobolo kubanga nze abantu bange mbagamba sikyayagala nnyo kumanya bano engeri gye bajja ekikulu nti bajja weebali bwabanga bajja tusooka obasaba accountability y'emyaka egi etaano tetugenda bakiza tuyita mu buyisi bino chofa byajja nakugee bino byadda tulimbalimbano so for omulimu gwaffe kuba tight marking okulaba nti bakola honorable chofa nsaba tuwe office z'Abannayuganda ze baatuwa ekitiibwa ministry of education ng'otuula ne muteesa ebintu ebitwala eggwanga lyaffe mu maaso ebbanga lye tubaddewo ministry obadde size mbadde mbiwuliranga mu parliament minister tajja simanya ate yagaana okujja simanya ayise wali n'agendawa ate abayise corona obagani si abadde katemba but that would have been the ministry yali badde busy nnyo so blame game tugize bali tudde ku drawing board okulaba nti every stakeholder akola omulimu gwe nga bw'alina okugukola but mujjukira government ye driving factor government ministry of education mutuule wansi okulaba butya bwe tukwatirako abannannyini masomero abaana baffe okulaba nga bakkiriza nti education is the future nga bwe kyogere naye wanaabaawo ekikyuka kuba ojjukira oliba private schools owners association yaabwe baali basabayo ku some bailout bali basaba wakiri buli somero balisuula miliyoni nga mu supplementary budget yali eya ministry of education tekikyasobose supplementary budget eyo nzijukira nga mu budget committee mwalimu akasente ministry of education keyagamba nti kagenda kuyita mu banks ezimu ng'ebbanja nga bano beewolayo ku ssente ezo ku interest rate nga bw'olaba eri agriculture loan bweri nti ow'obulimi asaba looni n'oba nga bajja kuwayuka grace period osobole okusasula we are yet to find out whether ministry ekintu ekyo yakimplementize sacula nga 17 minister yawandiikira speaker parliament ng'alambulula ensonga ezo ezimu so bwe tuddamu tugenda gezaako okulaba nti ebyo tusobole bannayuganda bategeeza kikati gavumenti kyesazeewo kubanga bano bakyofa kye beenyumirizaamu batera okukola ebintu nga babikwese kyovala nti osanga sente zaali badde zigenda mu byenjigiriza nga bagambye UDB Uganda Development Bank baddengako ne sente ziyamba abantu not specifically ebyenjigiriza ne wesanga nga abazifunye si bwe bali balina okukola ki kati abala tebamanyi nti ne sente ezo weeziri naye tugenda kumala kino nkibabuli abannayuganda tugenda kumala emyezi 2 nga abaana bali mu masomero nga ffenna omuzadde tamanyi kigenda mu maaso nga nannyini somero tamanyi kigenda mu maaso nga ne muzadde tamanyi omanyi ensonga lwaki nannyini somero yakwata olupapula lwagamba Katonda singa nnyamba abazadde ne badda ne basasula kino ekizibu nja kimala kino nja kimala omuzadde ali waka agamba singa Katonda nnyamba nenfuna uniform kuba mukimanyi bulungi abaana betulina bonna uniform z'abafunda singa nfuna eza uniform nenfuna engatto nenfuna bino ebikozesebwa ku ssomero nja genda negayirire so nsaba bategeeza nti kijja kuba kizibu nnyo amasomero okukkiriza omwana okujja ku zero nga tolina kwoleeseeyo wadde abazadde tuteeketeeke kyali ku zero naye n'agayongeza ssente wakati mu biragiro bya that is where the problem is kubanga saawa eno nga tubadde okukwata ebitundu saawa eno tubadde tukaayana nti tuli baggale kyovala nze walusumbi nali nsuubira zinga message ezo zaayita aliya bannannyini masomero baalisobodde nabo okuyita abazadde kubanga mukimanyi nti bw'osasula school fees there are those costs ono zaasaasaanyizaamu tukoze tutya ffe nga ba stakeholder bo okuyamba okukendeza ku costs ziri saati that nange tonteeka nnyo okubunkenga okukola ki kyovala ffe otuddayo mawogola mu masomero gaffe obagamba nti wabanga abaana bagenda kulya muleete ku bijanjaalo abiina bikole ki bireete gwalina kasooli muleete abalina enku muzireete saati that tonteeka ku pressure nti owemmere ayagala ki ayagala ssente so kiri kyenzizaayo ekifaananyi kyera era bannamawogola mbabuulira nti twatudde mu meeting ekirungi nti districts ezisinga zikikoze bagenze ne baddayo ne bayita ba stakeholders ab'enjawulo era twabasebe bannannyini misono get back omuzadde waatali toyinza kubaawo ffenna buli omaawe stakeholder ekitiibwa omuzadde wootali tetuyinza kubaawo omwana waatali tetuyinza kubaawo gavumenti weetali essomero teriyinza kubaawo buli omu azannye paati ye council Monday masomero gatandika primary yennyini ne secondary ggwanga lino emyaka egigenda okujja bannansi bagenda kweyongera okufuna olukonko wakati w'abasomye n'abatasomye wakati w'abagagga n'abaavu tubadde mu biseera bino ebya lockdown waliwo ababadde basoma nga basomera ku Zoom waliwo international schools ezibadde zoperatinga
abaana ab'abazadde abo abafunyi abalinamu bagenda kuba banjawulo mu biseera ebijja bw'obageraageranya ne bannaabwe ababannakunkunya edda abatudde nga bazadde baabwe tebabirowoozaako. Era abaavu abo be basinze okuba nga abaana baabwe bagenze mu bufumbo bazadde, abalala bali mu birombe bakuba mayinja. Eggwanga lino ligenda kufuna obuzibu obunene mu byenjigiriza nga buva ku basomesa abaleseewo omulimu ogwo. Omusomesa yafunanga $40,000 omwezi olumu ng'azibanja bubanja. Bw'aba yatandika emidaala gya chapati n'alaba nga ssente zijja ng'olunaku asobola okutereka $3,000 ng'amagoba, ayinza obutaagala kuddamu kukola mulimu gwa busomesa. Waliwo abamu nga bo baagenda ne mu mawanga amalala okukola, kubanga oli asobola okukola omulimu gw'okukola mu nnyumba n'afuna $1,10,000 buli mwezi, n'agamba kankolera emyezi 24 ndyoke nkomewo mu Uganda. Omusuubira okuddamu okwagala okuba omusomesa kijja kuba kizibu. Amasomero agamu gaafuuka lodges, amalala bateekamu ennyumba z'abapangisa, amalala baagatunda amaduuka. Kyokka ebiseera bino bye tumaze kumpi tugenda mu myaka egi 3, bannansi bazadde abaana nga kitegeeza nti obwetaavu bw'okusomesa bweyongedde, kyokka nga amasomero gakendedde. Gavumenti ya mukulu Kyofa egenda kugamba nti twagala okuregulatinga ebisale, naye Jena mukulembera yagamba olumu nti seera kyolinawo osobola okufuna kiri kyotakola kyotalina. Eggwanga lino lyagenda dda mu kye bayita free enterprise economy, nti buli omu akola emirimu gye nga bw'ayagadde. Gwe bw'obanga ebintu by'osobola obiseera ne bakuwa ssente nnyingi kiri ku ggwe. Kati bwe ngula bbaasi yange lwaki ombuulira ssente mmeka ze mba nkyajinga ogenda e Kabaale? Okukusoomoozebwa kunene. Bwe nzimba essomero lyange e Wakiso. Nsaba $2 million ow'Emawogola asaba $20,000. Kiri kwoli. Oli asaba ezize nange nsaba ezange. Ddala munaayimirira ku ssomero lyani mugambe nti tetwagala osabe school fees kakadde, nga gwe wasalawo okusuulayo gwa Naggambe yalina obuvunaanyizibwa obutandikirwako mu kusomesa bannansi. Minisita Muyingo ne senior minister bye babadde boogera bisesa. Luli bwe waaliwo embeteza mu byentambula, nalaba omukyalo omunnamagye yagenda mu paaka emu n'agamba nti agenda asiba abo bonna abasaabaze. Nenneewuunya ne ŋŋamba obona ali kuki. Mwaggulawo ekonome nti oli ave mu Atalanta ajja avuganye ne bano abaliroko mu ggwanga, ne mutunda amakampani agammwe abalina UTC n'ebirala. Ebyenjigiriza ne babeera nga abali private be baba dominating, era ebyenjigiriza ne biva ku service kubonga enjigiriza okuyigiriza abaana education tegulina kubeera nga mulimu ogwo ogusuubirwa okulyamu amagoba amayitirivu, wabula kutumbula mutindo gw'abannansi ng'obateekako okumanya value yaabwe erinnye. Gavumenti yali badde nsaale, era mu mawanga amalala kawabeere wano awatulinaanye olumu we tutali Makambugu e Rwanda. Abantu bettanira genda mu masomero ga gavumenti omala kulemwa bulemwa lwa bubonero, so sigana agali private olw'omutindo nti erya gavumenti liteekwa okuba nga ate ddo liri waggulu bw'oba oligeraageranyiza ne gano agabali private. Omusomesa asinga obulungi aba mu masomero ga gavumenti bwe kirina okuba, ng'era n'amalwaliro bwe galina okubeera bwe gatyo. Kyannaku nti mu ggwanga lino si bwe guli, waliwo obwetaavu bw'okukola ebingi kubanga naye nga kyaliwokko kyali kibaddewo ne biseeseetuka ebyenjigiriza olw'okubanga baalemererwa nga luli mu kwogera kwaffe mu kitundu ekisoose bwe nagambye nti gavumenti erina obusobozi obukola poliisi eyagazisa abantu okugenda mu nsonga emu olw'okugikulaakulanya. Osobola okulinnyisa omusaala gw'abasomesa ne kireetera buli eyali agadde okubeera omusawo oba omupuliida adduka agende
busomesa si bwe guli weesanga ng'oli amala kusaba busawo bwa puliida n'ebirala ne birema n'alyoka agamba ng'ende embeera omusomesa so ate omusomesa yeyalibadde yasinga okuyita ennyo kati nga nze wano nandibadde musomesa kuba nze omu ku bantu abamaliriza oli mu mateeka naye namaliza ndi mu mateeka kubanga ne kitange yali ayagala mbere nga nfuna omuwula omunene kuba yawulira nti oba oli awo eri yewasinga okuba education tulinnyise omusaala gw'abasomesa naddala mu biseera bino we tubeeguye ennyo tuteekewo embeera ennungi working conditions mu mirimu gyabwe baleme kubanga bayagga nti baagala test tube ze batalaba laboratory omutali bintu desike ezaalibwa enkuyege tuteekewo amateeka n'ebiragiro nga si byakukwenyakwenya bannansi obawadde sente mmeka aba USE n'aba UPE buli mwana asomera ku sente mmeka omwezi manya etaamu ate ogambye abazadde nti tewabaawo aleeta sente z'obuugi oba lanki kakati oyagala omwana waabeera atya kuoba obusente obw'olusuluuju bw'oweereza essomero bwe tuba twagala ebyenjigiriza bitambule tuteekewo embeera ebisobozesa. Martin Luther King Jr. yayogera ebigambo eby'amagezi yagamba nti eryo eggwanga erisazeewo okuteeka essente zaalyo mu byokulwanyisa n'okulwana entalo zokka ne batalowooza ku byanjigiriza eryo ligenze mu kusaanawo. Amazima gali nti bwe tuba tetuwadde buyigirize busaanidde eri abantu baffe tetujja kufuna nguudo nnungi, tetujja kufuna malwaliro galimu basawo balungi, tetujja kufuna balamuzi balungi wadde bapuliida aboogera obulungi ensonga zo zirambika. Obwenkanya tebulijja mu makooti nabwe ekito tutereeza ebyenjigiriza. Naye mu kulaba okuko where we going starting Monday bagenda kujja mu phases P4 and below Monday n'abaddako awona olowooza amasomero ganaasobola okukwasisa ebyalagiddwa gavumenti ku nsonga ya covid tuli mu weevu yakusatu kati kikyali kizibu minisita yakirangiridde eggulu okuggyako enkolagana ennungi wakati w'abana abana gavumenti omuzadde omusomesa n'omuyizi omukwano tugwetaaga okusinga bulijjo bwe gubadde okufaayo tukwetaaga okukolera awamu. Omusomesa tumusuubira okuba nga anaasobola okuripootinga ensonga ng'etuuse aleme kukalubya ku lw'obulamu bw'abaana baffe. Bwe wabaawo embeera etali nnungi twogere nti wano tufunye omulwadde twasaana okuteekawo ne bwe naaba tenti buli ssomero awo awategekeddwa okulinda embeera yonna ebezze enzibuzibu ku lw'okujjanjaba abaana. Abujjanjabi abasawo tubeetaaga kumpi buli ssomero nga lirinako engeri gye likwataganyemu n'eddwaliro oba omusawo ali ku standby kikulu nnyo. Jjukira nti tuli mu kaseera nti n'ebibiina byokka yokimanyi nti omuwendo gw'abayizi gwadabolinze mu masomero gugenda kweyongera. Nyina essomero nze gyendi nga member wa board of governors naye kati tugenda kusaba batuwe extension eya center ya O level kuba bwe nga tubadde tutuuza abaana nga 108 nga ye center gye twafuna kati tulina okuddayo batuwe bawere 360 okusobozesa abaana abo abangi. Ekirala twali tulowooza nti omuwendo omusomesa gw'aba nagwo ng'asomesa baba abaana nga 40 ku nkaaga kati tekikyasoboka. Kati tulina kgenda ku baana 9 oba si ekyo tulina okucreatinga streams nyingi okusinga ze tubadde nazo. Kati ojja kwesanga nti ebibiina okubizimba ebirala osobole okutondawo senior 2 ennyingi etayinza kuba short term. Jjukira awamu abamu amasomero agamu tegasobola kuba na bulinzi bumala nga bw'owulira bagenze ne bavandalizinga facilities z'amasomero zitoye zimu bazisumuluddemu butaapu n'ebirala ebiringa. Kati ebintu bingi obuzito bunene ate alina ssente mu kusongerako wuuno. Bano balente ssente baziwe amasomero ga gavumenti n'agali private getaaga okuyambako. Ekirala ng'ate kikulu waliwo obwetaavu bw'okubudaabuda abasomesa n'abayizi okubajja mu mbeera eri gye babaddemu okubakomyawo mweno environment y'okusoma
okusoma kubeerawo nga waliwo abantu babiri abateeketeeke, agenda okusoma n'agenda okusomesa. Kakati ebiyitiddwamu mu kiseera kino mu covid ono bibadde binene, bitabangudde entegeera n'endowooza y'abantu b'ensi yattu. Nabwekito waliwo obwetaavu bw'okubudaabuda, era abo abakola omulimu ogwo gwa counseling nabo beetaaga baleetebwe mu masomero nga tebazze kukola ku basomesa bokka, wabula n'abayizi beetaaga okubuulirwa. Era okweyambayamba abazadde eyo bw'oba olina obukugu mu nsonga efaanana bw'etyo, weeyanjula eri essomero ly'abaana b'ogenda obayambeko okulaba nga waliwo okubudaabuda okwo. Abaana beetaaga nnyo okubuulirirwa n'okusinga okukwata obukwasa ebintu ebyo bye basoma, kuba kakati twetaaga okuteekateeka abaana nga basusse ku kukusula obukusuzi, kuba bwe tunadda ku biri ebyokukusula nga bwe twasomanga tekikyatugasa, kuba tebasobola na kukavaringa silabayi. Honorable, ensonga y'amasomero tulinayo ku WhatsApp before. Okay. Katulabeyo abantu tubakendeezeeko oluusi baba bangi nnyo. Abatembeeyi tulagawa kubanga tetulina mugende mu butale, abatembeeyi mugende ewa Lubega, abawandiise mbaagala mu Nsafi free bonna Usaafi naye n'awalala ngenda bakimanyi. Mwebala okuweereza nze ngamba singa Namugga wayogera ku bwayogera ne mu miitingi bwayo sikitegedde. But I remember watching the RCC and he was saying KCCA is under the central government, but I am also hearing the minister talk about decentralization, meaning it's under local government. So which is which? Indeed it is true. Sengabi Rashid Webale ali Chibale Rakai batulabire ku saluuni ewooli Honorable Namugga Webale okuteeseza ensi yaffe era bw'okiikirira beesiimye ab'Emawogola beesiimye. Ndidde Ivan tinga nalyo lyafuuse linnya. Okay, let's not play politics which affects the poor, because what is happening in Kampala is because NRM lost Central Region. So it is the poor to pay, but if NRM had won, all this would not happen. Ronald Biria ali mukono kakati Minister kyabamanya omutembeeyi tayagala kubeera mu butale, ayagala kutembeeya. Lwaki tebafunirayo ebifo n'enguudo gye basobola kuba ye mutembeeyi. Waliwo oluguudo lwe mwawanga abatundiraku era nakati weekali kuba radio weekend market Sunday, is it Sunday? Sunday market, yes. Sunday market. Nice Brian, suggestion. I think the biggest challenge streeting abatambula kweyo street. I think the biggest challenge in the city is that we have so many administrative bodies that keep contradicting in implementation. From Lord Mayor, ex-director plus a minister, executive director, a minister, it's really political. The minister is a good literature teacher. He sounds like Shakespeare. Issues of developing Kampala is bigger than literature. Okay. Nebirala by'oyongeddeko obudde butono siyinza kubimalayo. Tugira tukomekereza ne kwekyo olw'ensonga y'obudde obutandise okwewerekera. Eddakiika tusigazaayo 6 tuzikozese. Honorable Minister Sebo, ensonga y'amasomero. Walabye complaints abazadde bagamba bannayi government yagambye temwongeza fees, but I know schools zayongeza 20%, 30%, 35%, even 40%. Bano bannange bambuzizza. Ekibuuzo kiri nti amasomero ganaagoberera ebiragiro bya gavumenti. Simple. Tukomaawo ebirala bino byonna olw'okuba baagala nnyo omanyi bawuliranga ne batogera ku President Museveni bafa era ndowooza tebakola accountability ennungi ku TV. Anti ye ntikko ya byonna. Kyekizibu naye Abaganda bagamba atalina ddalu tagwa atalina maanyi tagwa ddalu. Ate abalala ne bagamba
omumpi wakoma wakolaki then abazungu bano abasoma abachina bagamba pima ekooti y'okusinziira ku saizi yo gwe kiki ekikutwala mu ssomero lya 20% 60%? duli basasulanga ekiri affordable kiveeko oyo mumuleke ajja kukoma weeka ng'alaba embeera emukoze eki. Gavumenti yagambye bannange amasomero gaffe weegali very good, njagala tugende ku on record ombulire ku ssomero lya gavumenti eritalina qualified teacher gye bagenda gye basasula 10% yeri unqualified teachers gye bayongeza 20-30. Gwe genda mu ssomero lyaffe ffe twakugambye amasomero gaffe weegali genda osomero omwo eri onoonyayo ki ate bagambye tebajjayo kati Kampala you can't believe Kampala n'okoledde neyongeddeko seed school nga 4 n'eddala twakagiggulawo wano Essumbwe. Genda osomere mu ssomero lya gavumenti era ojja kwesanga population yeriyo teyikwitenga ku population ki kakati bino tunaajeyo tunaakola ki enjovu teremererwangako masanga gaayo no. Era bwe wanaabeera essomero nga liri overflooded ojja kulaba alternatives nga zijja what we shall bring a tent. Yes, okay. It's an good emergency intervention. Ne kati abazadde mutandise okwewaga ku bye mutasobola n'abamu ndabe wano ne message zizze ministers manyize siina kino ministers ebitundu ng'essomero lya gavumenti eriri okumpi n'omwana owa pre-primary it is about 11 kilometers pre-primary tebeeraga no wait a minute pre-primary fe gavumenti gundi policies simple omwana atandika okusoma primary 1 at age 6 kyabadde clear owe yatandikira mu P okweraga kuno okwazeewo ono nange yatandika okusoma ddi education ekyuse nnyo nti kati bw'otawa foundation kola homeschooling obudde abazadde banoonya abazadde tuluzinze ate obagobamu mu butembe abamu batembere tuluzinze loolu zaffe. By the way, I'm one of the victims of okuluzinga loolu y'omuzadde. My own daughter nam discontinuing Zoom n'omusomesa yes omanyi lwaki namusanga batandise kulaba bintu bitagasa nenkubira n'essomero negamba alo andi teacher yanyiza by the way kuba byeyanziramu nakubira ekyemu takwata teacher yali abikoordinatinga nanziramu bragantire kakati ffe tukole kyomwana ali wammwe nengamba okay thank you nga njagala muga owaayi nina kyenzudde mu kirasi eno esoma there is a problem group yina abaana ne bakola ne group ne banteekako because omwana muwala wange yawangayo ki she's in senior 1 beaches for life ngeza kuvuga owaayi kino kibi abaana bano bye basoma balina kino yanzira mbubiri ngamba okay simple you know the honest school I moved my daughter from that school simuzaayo kubanga twagana okukola ki lwaki nti one watching neise victim nti personally omwana owange yakindagako who is just turning 14 years 28th February this year yakindagako kati nga nze nina kukola ki koze why sijja basobola mwenga bonzize mbotyo I let you go by the bagezako okuganinga I'm very annoyed naye kanseving essomero ne mentioning because it's really a very good school popular school naye kikyendeese nti abazadde tupulengera olwo yaffe mu bugubi bonna. Secondly tetwegenda tubutandise okubuuka n'ebye tutasobola ffe police ya Uganda pre-primary teriimu mu education policy kakati kubono yagala omwana wa myaka 4 simanyi ate atambula nnyo nze nasomera primary yange nagitalira Kapeka primary school nga ntambula kilometers 3 byaffe majachi essomero likyaliwo twala omwana tamanyi sound by the way okusomesa pre-primary kizibu nnyo n'okusinga primary byaffe iriza sound kuwandika kale tukanyize emirembe gikyuse naye kakati nga gwe omuzadde kyotusobole kireke genda ne police eriwo so eno tumaliriza naye nga bano abayongeza fees yabwe no that is very regrettable nenze nsaba abazadde bolaba fees gyogeze mu ssomero bakusaba miliyoni 1.2 lulyo badde osasula 8 kitwalo kisasule mu ssomero lya government yesinga okubeera the best teachers the best equipment tewali ssomero lya government ali full equipped ekyo tebakikulimba ono abadde ayogera ku musaala nembuuza luyuubira mu nsi ki omusala gw'abasomesa gwabadde enhanced
science teacher asasulwanga medical doctor millions starting owawa owa Uganda mu secondary school yes million tano ate abalala batali basala the salary is being enhanced ekyo tebikyali bigambo kyafuna million 5 obadde tokimanyi muli mu nsi ki wake up kati mu private ogenda kola ate kati nze otandise tusibula naye obudde bugenze private ogenda kola kubabge gasinga government lolo kakati nawo wa private tandika okugamba embe ekimankinge nti abasajja ali bagenda basi so government ffe kyesaba mpozi ekisembayo abatination bano bazze baagala kukola covid bambi tumugoberere ng'amateeka gatukoze because bano baanabo at the end of the day muwala wonna mugga kati bwekola kyolina okukola omukama twayanziza nnyo minisita Kyofa Togabye amyuka owa Kampala kanso Luyimbazi Nalukoola Ssebo weebale omubaka Goreti Namuga atamanyi nti n'omusala gw'abasomesa bayongeza Ssebo bagagga nnyo bapanka mubawerooni abasomesa leero katuve wano ogenda bawulya bane mwebale naddingana bukimanyi mu private bafunye mmeka 5 million private ebadde esasula bulungi private si gonna